banange ngolina mukwano gwo olina muganda wo olina chaliwo ngayagala kujja South Africa kusawa eno nganeeta ina visa banange mbega yiride kino ndi muvubuka munnamwe simu bubi bibaddewo eruva emabega Kongo omuntu asobola okutambula nga toyina visa notuke South Africa naye kusawa eno omuntu yenna agezaako okujjako ekikumi kyo agezaako okujjako olwataano lwo nti agenda kutuusa South Africa ng'ogenda kuyita wansi nga toyina visa naawe alina visa ng'ogenda kuyita mu Zimbabwe muganda wange bw'oba oyagala obulamu bwo olugendo olwo lusazeemu eno emboozi gye ŋŋenda okubanyumiza mpaddeyo obudde buno mpaddeyo tayimu eno okubannyonnyola okugenda mu details ze sandi agadde gendamu naye ku luno njagala nzigendemu osobole okutegeerera ddala kyetwogera kubanga bulijjo bayita ku ngulu tebakubuulira kikiriwo naye ku kituuseewo ku baganda baffe abafudde n'abali mu makomera essaawa zino nga buli lunaku basibayo kumi okudda waggulu nga waliyo bataano kumi abafa okudda waggulu mvuddeyo nsobole okwogera kino eri bannayuganda bannange bavubuka bannange bannange twafiira bwereere kusimbula kuva Uganda olw'okuba embi embeera mbi ate ojjaofiire mu kkubo nga totuuse nga tosobodde na kutuuka gy'olaga buli awuliriza obubaka buno ku ssaawa eno tebukkwatako naye waliyo omuganda wo waliyo kyaliwo waliwo omwana wa muganda wo waliwo senga omwana wa senga omwana wa jajjaawo nze kinzigyeyo okwogera ku nsonga eno bangi babadde bagyogerako naye mbadde nkyalinamu muli ennaku olw'okuba nti omwana eyasembayo amini eyasooka okuttibwa mu gwokubiri abaali bajja nagenda okuwuliriza ng'aliko oluganda lwange bwe nanoonyereza ennyo kuba nakwata ebifaananyi ebyo n'ebiteeka ku status yange n'ebiteeka ku Facebook n'abantu abalala ne babiteeka ku Facebook nga tunoonya famire y'omuntu oyo nga tetumumanyi naye mu kugenda okwetegereza ennyo nga ndi ku status yange laba omuntu wa famire yange bw'ajja mu inbox n'aŋŋamba oyo omwana tomumanyi ye yafudde oba mazima ŋŋenda okulaba ng'omuntu eyafudde mbadde mulinako akakwate naye nga simumanyi okitegeera naye nga yafa ali mu kkuba akola ki ajja n'olwekyo baganda bange kasooke mbayitiremu katini okujja South Africa emabegako emyaka nga esatu ena emabega kibadde si kizibu nga tolina bitambula oba nga tolina visa olw'ensonga nti obadde ogenda ku bbaasi yo n'ofuna tiketi ng'omuntu ono agenda okugwogirako ategedde nti ojja n'akolagana n'abantu abakutambuza okitegeera n'ojjangaowa bribe oba enguzi n'ojjangaowa enguzi ku boda ez'enjawulo kuba oba tolinaamu visa era n'enkola bantu bangi nnyo bagitambuliddeko abali e South Africa bangi yenessaawa bannaye tuveeyo twogereko ku bintu ebimu nga biri crucial nga biri straight forward okusobola okubaako abantu abamu be tutaasa bannange kino ekintu kiri inspiring ng'olabye omuntu eyava e Uganda ng'ali bubi n'akomawo ng'ali bulungiko naye tekiri inspiring nga takubuulidde butya bwe yasobola kubeera bulungiko nguba nga takubuulidde butuufu bwakyo kibeera deadly okubeera nga weegombye ekintu ky'otamanyi gye kivudde emabegako kibadde kyangu omuntu okuva e Uganda n'ojja e South Africa nga tolina kintu kyonna mu passport yo okitegeera era ng'ojja osasula boda ezo ez'enjawulo era nga ne boda zikimanyi nti bw'ova e Uganda n'okwata olugendo olwo oluyita Mutukula n'oyita Tanzania n'oyita Zambia n'ogwe Zimbabwe nti oba ogenda South Africa nga boda zonna zikimanyi naye ku ssaawa eno muganda wange ali mu kwetegeka okujja e South Africa nga togendangako ku embassy ya South Africa oba ku VFS kufuna visa nga gwe ojjidde ku muntu nga yakugambye mbu buli kimu kiri kiriya mu kkubo
ekubo nkugamba bi banyina fe baba kwatide mu kubo baba repinze baganda bafe baba tide mu kubo abalala bafa bufi teri akutta embera ye kutta nga bwengenda okujikunnyonnyola essaawa zino bweri terera oyite munno nsobola okubanyonnyola ekiriwo ku ssaawa eno. Banange ali eyo oli mukwegomba omuntu ali South Africa, oli mukwegomba omuntu abere South Africa era nga nawe oyagala kujja. Bobo omwegombye si kibi, bobo oyagala kujja si kibi, funa visa. Genda osabe visa, bwe bagikumma biveeko. Bwe bagikumma biveeko. Kubanga bw'olemerako ogenda kufiira e Zimbabwe. Oba ofiire ovundire mu kkomera Maputo e Mozambique, oba bakusibire ku boda eyo yonna yonna amakubo ge babagamba nti wano waliwo ekkubo lyeno, waliwo ekkubo lyeno, waliwo ekkubo lyeno. Ogenda kutambulira ku bwakatonda bwoba nga tolinaamu kintu kiraga nti ogenda South Africa mu passport yo. Kubanga ku ssaawa eno okumanya ebintu bibi ne bw'oba olinamu visa ng'oyise wansi tosobola kuyingira Zimbabwe. Zimbabwe tekkooneramu okuleka ng'oyise mu nnyonyi n'ogwa ku airport ye Zimbabwe awo osobola okuyitawo. Naye nga lwaki oba ova e Uganda nga tolina visa mu passport? Yes, zizina ensonga buli omu zaawa. Ayagala kugenda bamumye visa bakutiisatiisa dda nti kwembasa tebagaba visa of which bamma naye nga kizibu okumma. Gezesa chances zo bw'obanga owulira you want to go and hustle. Teri nsi gy'ogenda kusobola kuyingira ku ssaawa zino ebintu bikyuse nga tolinaamu kintu kyonna kyonna mu visa yo obulamu bwo bw'oba osaddaase. Kambaliremu ku katini kuba nange mu lunaku olwasooka bwe nnali nzije South Africa nayita wansi. So I'm telling you the crucial information from how this thing have been working and how it have went worse right now. Kubavubuka abantu ukiridde ne bangamba chairman baganda bafe bali Zimbabwe. Yes, now obuchiko obwenjawulo obubino obwenjawulo tuli mukulanagana kujjayo bali mumakomera sawa zino e Zambia, e Zimbabwe, e Zimbabwe rather. Obakitegera leka nkubulire ekintu kino bwe kitambula nga bwe nkikunnyonnyola kyali kyali fine by the time fe wetwajira mu 2014 okera kumacha bwe kikutika buti sinoga matikati ngenda South Africa okitegeera n'ogenda no booking a bus ya Falcon kubanga ebiseera ebyo ze zaalinga Spider ne Falcon okitegeera mitwalo gyo 3-7-8 okitegeera eza bus ekuvuga straight osasula bus straight paka Zimbabwe okitegeera. Kino nkunyumiza experience ebbanga emabega we libadde ng'ebintu bikyali fine mu biseera ffe we twajjira nga tuyita wansi 2014 ng'ebintu ebinaba kwonooneka nga tetunaba kutereezaamu ku bulamu. Kino nkikunnyonnyola olw'ensonga nti gwe ku ssaawa eno akiraba tekikugasa nti tosuubira kujja South Africa nti era toyagala kujja South Africa naye olina muganda wo ayagala okujja South Africa olina mwannyoko n'oluusi programu ze tazigambyeko obeera South Africa naye ng'obimanyi bino ebintu tobimugamba kati nze mukaabya kambi mugambe abitegeere kambi kwogererere okitegeera akitegeere bw'abanga zze amanye nti ye ali ku suicide mission. The first thing ogenda n'ofuna emitwalo gya 3-7-8 n'ogenda n'obooking a bus ya Falcon. Bus ya Falcon ebiseera ebyo yatambula nga olwokusatu oba olwokutaano n'olwe Sunday okitegeera. Olugendo olwo bakuwa tiketi okitegeera gy'ogenda okutambulirako naye nga otambula mu passport temuli kintu kyonna okitegeera ng'olina okutegeka ssente okuviira ddala ku boda ye Uganda ng'ofuluma Uganda osasulawo ng'oyingira Tanzania osasula ng'ofuluma Tanzania osasula n'osasula n'akakatabo ke bayita yellow book ne bw'oba okalina nga wakajja mu KCC okasasulira ssente okitegeera bw'omala okusasulira akatabo ako ne baba bagema olina okukasasulira then ne Tanzania ng'ofuluma osasula Zambia ng'oyingira osasula Zambia ng'ofuluma osasula ne Zimbabwe bwe twayitanga twasasulanga nga we wasinga okusasulwa ssente nnyingi okitegeera naye nga that route
was fine by that time. Kubanga, wamanyanga sente zo ze zikuyisawo. Era abaana abataatuukanga mu biseera ebyo, bebo be babbiranga mu makubo. Kubanga mu buli boda gy'otuukako, eriko abantu baawo, nga bo baasiisirawo we bakolera. Bamanya nti ono agenda South Africa, alinamu akasente. Kati gwe bwoba n'obwongo obunafu, awo we bakubbira ekkubo lyo we likoma. Abamu baba bakozi passporti. Obo chitegira, erango umanya urugendo uruba lukomi yao, passport yuwe baba jitute. Ne this I'm talking about before. Before chari chitufu, nga guwaina kuba mugezi, vigilant, guwaina sentezo ezikumala, obo jatuka. Eranga tosobola kusigala mukubo, guwaina sentezo. Before, awonjogera kumiyake esatu, okude mabega. Ekubo, erija e South Africa yali open. Ngero omuntu gwe esalira obo otuke Zambia, nogamba obo genda kuita kuboda ye, ye Zimbabwe, obo genda kuita Botswana, obo genda kuita Malawi, obo genda kuita Mozambique. Kubanga oo na, tuli visa free. Era ne Zimbabwe tuli visa free. But things have changed. Ebintu bichuse. Ebintu bili tight. Ochitegera. Kakati Muganda wange, kusaweno, echili wo, Zambia ne Zimbabwe, teba kukone ramu kufuruma. Chitegeza bwove Uganda mumbere yo jenku nyonyo deko. Bona jeba booking ilamu okuja e South Africa. Ogenda kukoma okufuna stampu. Eyo jogula Zambia ngo muyingira. Togenda kusobola kufuna stampu ekufurumia Zambia. Chitegeza. Ebanga jeba kuwado kumala mu Zambia weli gwako. Ogenda kubera ngo inakuda jovude. Chitegeza. Kubanga diwe deko. Na ye abantu abasinga. Balina abantu oba kye bayita connections ze babera batambulirako. Olina akukwasa omuntu nti agenda kukujja mu Zambia olw'okuba nti Zimbabwe tokyayita wali we baayitanga. Okitegeera nti ogenda kuyita nti ogenda kufuna omuntu oyo akuyise mu makubo ag'enjawulo akutuuse mu Zimbabwe. Kati wano we wasibuka obuzibu. Omuntu oyo agenda kukujja mu Zambia akuyise ku border gye bayita Livingstone. Okitegeera. Boda gye bayita Livingstone yeye firiddeko abaana. Ku ssaawa eno yeyo gye basibiddeko abaana. Nti waliwo abantu babakima mu Zambia. Mu park station, mu taxi rank ye Zambia. Ne babayisa. Ne babawa entambula endala. Oba ovudde mu bbaasi luli eri. Lwaki mwatambulanga bulungi? Nti wavanga mu bbaasi ng'ekujja e Kampala yekutuusa mu Zimbabwe. Kastovera ne sente zo. Kusawa zino, basa ekujja e Kampala ekukomya Zambia. Kubanga tiketi yo, oba stampu yo ekukkiriza okutambula weekoma. Okitegeera? Era n'aba basi bakugamba gwe ayagala okujja. Genderera nnyo ebigambo bye bakugamba ng'oli mu basi. Oli nnyo okujja e South Africa. Genderera nnyo ebigambo bye bakugamba kuba bituufu. Bajja kugamba nti bw'obanga ogenda Zimbabwe. Fetukoma Zambia, bobango lina passport ye Uganda, bobango lina passport ye Rwanda. Passport ye zebili, tezicha kilizi waku yingira mu Zimbabwe. Era yensonga, rachi kate omuntu abajja tasa za ticket, ngeja direct Zimbabwe. Banange binombi banyonyola kubanga, nkoyo omuntu ankubire simu, ampereza message mu inbox, nti chairman nzija South Africa, na ye ndi Tanzania. Okitegeera, Muganda wange, luli bibaddengawo nga nsobola okubuulira nti kola bw'oti ne bw'oti naye ku ssaawa eno tekisoboka. Tekisoboka, tekigenda kusoboka. Ogenda kufuna obuzibu mu kkubo, teri agenda kuyamba. Ekyeyo kikalubye naddala eky'e South Africa. Kyakunyonyola lugendo. Bw'osanga omuntu oyo awomweyo taxi ranka oba mu park station ye Zambia. Agenda kukulinyisa motoka ye akulinyisa ajja kugamba olinye basi obe motoka yonna jaba akuletedde. Sigenda kumenya muntu sechi nomu. But bino byembabulira gwe kenyinyinyi ategeko okujja oba ali ready okujja oba ya booking ze obango oli mukubo jja obango inayo bosubira abajja che kino che bagenda okuyitamo because it is the straight line. Olugendo luchukira mu Zambia. Okitegeera. This is the real experience je kunyonyola. Luchukira mu Zambia. Kusawe ne chiriwo. Abatuka mu Zambia. Bobato ina invitation ya kutwala Botswana. Obo genda kuita Maputo.
eyo Mozambiki obato ine kutwala Mozambiki ogenda kuyita Malawi nenga yonna yonna joyita buli webala ku passport yo muna Uganda kuba kusibwa kitegeeza buli wogenda kuyita ogenda kuyita mu nsiko oba muyekera mu nseyo tokirizibwa kubeera mu okitegeera kachino kye kituuka ku baganda baffe ababeera bayingira Zimbabwe nti bamala okubali nyisaawo okuvaawo mu park station yeyo eye Zambia ne babavuga paka ku border bajiita ya Livingstone. Livingstone ye border ya Zambia ne Zimbabwe eri ku side endala etali eno gye twalinga nga tuyitako edda. Buli bw'oli wulira ng'oli munna Uganda nti ogenda ku border Livingstone muganda wange olugendo olwo lukomyawo. Bw'otuuka e Zambia ne batakubuulira route ndala gy'ogenda kuyitamu ne bagamba ogenda kuyita Livingstone. Eyo bode lideedire olugendo lulusazeemu odde Uganda yadde kyokya kitya kubanga togenda kutuuka gy'olaga bw'oba otuuse by'ogenda okunyuma bigenda kufaanaganako ne bino byendi mukunyumiza mu mboozi eno owulira bw'otuuka ku boda e Livingstone jukira tokirizibwa kufuluma kubanga bagenda kubuuza olagawa ogenda gamba ogenda Zimbabwe because that is an exit etalina nsi ndala gye ddako okuleka Zimbabwe kati ate nga bakimanyi nti e Zimbabwe tebakkirizaayo munna Uganda okitegeera abo bagenda kubeerawo abawi b'amagezi because olugendo walutambudde dda bajje bakugambe ffe tusobola okuyisaawo tukuyingize wa tukuyingize mu Zimbabwe wano firimu wetandikira muganda wange bajja kupangisiza hoteli bulungi webake nga bali mu kubala butya bwe bagenda okutambuza nabo si bakatonda tebamanyi kiddako gw'oredda oli mu kkubo oluusi lwe mulundi gw'ogusoose n'okutambula oluusi passport yo tetonyebwangamu na stampu ndala yonna yonna kyekintu ekisoose okutonyamu kya lugendo lwa kujja South Africa oba abamu ogidde na kukikwate abamu baba bakubalidde na kati bakakubba kubanga eno nabo tebali bulungi oli takulimba nti olw'okuba ali South Africa nti ali bulungi naffe eno tulinamu abantu abali obubi baganda bange tulina abantu abali obubi nga naye talina kyagenda kulya nga talina waasula basuza musuze naye nga gw'olw'okuba omulaba ku Facebook n'omwegomba gw'olw'okuba omulaba ng'akomyewo ke Uganda afunyemu kafunyemu n'omwegomba naye nga mu real life eno talina mulimu okitegeera naye asurvivingira ku gwe oba okitegeera so be inspired with the right route whereby you know nti omuntu oyo ali inspiring akola mulimu gundi era kyekintwala e South Africa ku lw'omuntu oyo ngenda maaso n'olugendo luno bw'otuukaawo waliwo abasajja abakwatagana noona abakuleese oba connection y'oyo ababeera ku side ye Zimbabwe nga bo bagenda kukima bakukubye ensiko immediately ogenda kuba oli irigo okuviira ddala e Zambia kube Zambia baba bakuwadde ebbanga lyo ligenda libeera liweddeko okitegeera oba oli overstay bakita overstay batambuddeko mu kimanyi bw'obeera mu overstay mu Zambia kitegeeza oli irigo mu Zambia Zimbabwe gy'oyingira tebakumanyi tebakonerangamuko ku stampu tebalabanga tuna ku passport yo oli muyeekera already okitegeera okitegeera kati ng'oyingira ensiko eye Zambia ekujja e Zambia okuyingira mu Zimbabwe already ofuukiddewo omuyeekera ng'ofulumye Zambia ne Zambia gy'ovudde tokyaddayo kati awo w'oli wonna wonna todda mabega todda maaso osisinkanye abasajja bano tobamanyiiko olulimi lwe boogera tolumanyi omanyi oli gy'olaga oba eyakukwasaganyizza obeere ng'otambula olugendo olwo banaye mulamwa ki gwe tuliko tuli ku mulamwa ng'oyagala okujja South Africa nga tolina visa okitegeera tetumanyi ki kwe kyava tetumanyi wawe kyatandikira edda mu myaka esatu okudda emabega wali osobola okutambula bulungi nnyo okuva e Uganda paka South Africa ng'ojja bribinga okitegeera nga boda ye Zimbabwe ekoneramu naye kati bwe balaba ku passport ye Uganda n'eye Rwanda kebenga erimu visa nga naye tolinnye nnyonyi muganda ng'obeera
oyina okudda gy'ovudde bwoba olinamu visa bwoba tolinamu visa oba ogenda sibwa kakati tugenda mu maaso awo otandikira ensiko ensiko eyo gy'oyingira erimu buli kye bayita world animal buli kisolo kyonna ekyoku nsi ky'omanyi kiri mu nsiko eyo bano abasajja abakutambuza bo bamanyi ekkubo era ensiko bagimanyi naye abo bennyininnyini be bali deddire okusinga kubanga bo tageti yaabwe eba yakunyagululako buli kimu kyozze nakyo jjukira walinnya ebbaasi n'emigugu gyo ne keesi zo na biki bw'oba ofuluma bbaasi emigugu gy'otambula nagyo okitegeera kuba yo bbaasi obuvunaanyizibwa bwayo awo bwa bukomye njagala onootinga ebintu bino mu mboozi eno ebintu by'oba osinga okunootinga omuntu bw'aba nga akukakasizza nga naawe okiyingidde ogenda kulinnya bbaasi oyite wansi ojje South Africa genderera nnyo ebintu bye bakugamba ng'oli mu kkubo jja osobole okugguka amaaso ng'oli e Zambia kubanga e Zambia ku takisi ku paaka awo emboozi yonna weekyukira bw'owulira emboozi nti yakugenda Livingstone ku booda nti gye mugenda ofulumira mwannyinaze oba muganda wange kwata ebintu byo dda mu bbaasi ekuzza e Kampala bw'aba waliwo engeri endala jendi mukunyonyolako essaawa zino yeye Zimbabwe kubanga ye wali baganda baffe abayitirivu abali mu kusibwa buli lunaku omanyi bannayuganda munnaye tetuwulira naye ate sijja kigamba nti tetuwulira uganda gye tuva wokya its fine its true nange uganda sobola abeerayo omwaka ne guggwako lwakuba nti bw'omala okutereezaamu e uganda ate tuwulayo obeereyo okusinga okugenda awantu womanyi nti ogenda fiirayo bw'olinnya n'okkiriza n'ogenda e Livingstone eno emboozi gye ndi mu kunyumya bye bigenda okutuukako era bye bituuse ku buli omu bye mutamanyi mwannyinaze oba muganda wange abasajja abo b'osisinkana be bakukwasaganya nabo abagenda okukusaza booda abagenda okukusaza okukujja e Zambia bakuyingize mu Zimbabwe bino bye bikutuukako mu kkubo buli omu oba ku lulwo oba oli musajja ng'olina omukazi wo oba oli ku lulwo okitegeera oba oli mukazi ng'olina bbaawo buli omu oba ku lulwo kuba omusajja oyo abatwala bw'akwegomba kyonna kyasalawo kyemuyina okuwuliriza bw'agamba nti mwe mudde eri abasajja abakyala mudde eno kyoyina owuliriza bw'otakiwuliriza kitegeeza gw'ogenda sigala awo ne mukazi wo oba ne bbaawo bannanyi bino ebintu bye mbannyonnyola it's the real life which is happening to your fellow brothers and sisters abali mu kkubo abajja South Africa nga talina visa mu passport ye bino bye nkunnyonnyola birina bye bituuseeko ne ku ssaawa ya kakati abasinga bali mu makomera e Zimbabwe bino nga bigenda mu maaso waliyo amagye agakuuma ensi agakuuma ensalo agakuuma ensi bwe gakulabako bwe gawulira ekintu kyonna ekinyeenya balina order ya shoot to kill kubasasi ku nnyama okitegeera nga ne bano bennyini abakutwala tebalinaawo connection yonna ku magye ago mugandange laba obulamu bw'otambuliramu nga ne gy'olaga tomanyi kiriyo wabula weegombye omuntu oyo eyazze mu December n'akyakala eyazze n'ajooga n'agula omwenge ogw'ebbeeyi n'akola biki nga naye tomanyi nawaabeera okitegeera bw'omala okubeera mu mbeera eyo waliyo omugga gwe bayita Victoria Falls bw'owulira ng'ekintu kye bayita falls kiringa nga bw'olaba kiyira oba River Nile omugga kati guli baguyita Victoria Falls guba n'amazzi nga gatokota bino ebintu byonna byonna bye mbannyonnyolako fetubirabye abaana bazze bakwata bu vidiyo abasobodde okusurvivinga ne batuuka tubulabye bye bintu bye tulabye bye bintu bye bayiseemu n'olwekyo nze ng'omuvubuka abavubuka abali mu kufa abali mu kulwana okujja South Africa bali mu myaka abiri bali mu myaka 18 bali mu myaka 25 23 bali mu 21 abawala abanyirira abalenzi abavubuka abato be bali mu kkubo abali mu kufeesinga bino bye ndi mu bbanyumiza abamu batuuka nakola amagezi ng'ago ng'alaba bikalubye nga bwe byali asuubira si bwe biri
natambula na chusa na dayo abamu baba goba kubode ni baba gamba badayo jebava yes chance ne mkuwa atidao natambula na akulachi na dayo but waliu ya abamu abatambula neba na baba gamba nti yeri jolaga ugenda kutuka na viranga aliku mission impossible nga akaze asaze asaze wa akaze aliku no retreat no surrender danger zone jayi ingi demu bulijoko mkusembira maso oyongera kwe yongera matiga juki lakati ya uo ingite Zambia e Zimbabwe passport yote chaina mugaso teri mustampo yoneko kiliza kubera mguange ilio uli muyekira nebo wawa kute ugenda kusibwa nebo wawa kubye sasi teji haba gamba ko bagenda kuza mulambo guo ochitegira kakati muta andiko kusalo omugogo omugogo muganda wange kubenala bie atenga ba wanvu amazi gabaga mukoma muno mumumwa amazi gabaga mukoma muno mumumwa okitegeera omuwanvu era basala bakoze bwebati ennyindo nga jawanise waggulu asobola okussa ennyindo eno ngeri waggulu asobola okussa kati gw'omumpi teri alina budde bw'okutunula mabega nono ali mu kulwana kusala okitegeera asobola okugguka eri okitegeera naye nga omugogo gwe basala obuwanvu bwagwo gulinganga kuva Kawempe paka ku State Square oba Kampala Road bwe buwanvu bw'omugogo imagine abamu batambula nave Uganda nga zene mukyala we azena abaana be nga naye basazeewo bayite wansi ngate tebalinaamu kintu kyonna kibakkiriza kutambulira oba kuyita mu nsi ezo buli lunaku kino nkiba nnyonnyola ne ku ssaawa ya leero wenjogerera waliyo ababuukinze baasi munnamayiba waliwo ababuukinze baasi ku Falcon nga bajja South Africa buli lunaku kubanga ffe wano tubadde tufuna amasimu oba tubadde tufuna messages ezabanna Uganda bebakutte ezitaka wansi wa kumi okuva mu mwezi gwa January paka kati abasinga abasobodde okwegulira tiketi zaabwe bazeegulidde ne baddayo naye nga kino kyenkunyumiza tugenda maaso n'olugendo gwe weesalirewo oba okyasobola okujja mu mbeera bwetyo oba osobola okuguminkiriza n'ofuna visa oba osobola okuguminkiriza n'okola kyonna ky'okoze nga totunze bulamu bwo bw'omala okusala omugogo waliwo olusozi lulinganga kisenge eno nyumya muntu ayise Livingstone mu nkootinge bulungi gwe atayitangayo uliriza gwe yali ayiseeyo onjulira ko kye nalabye this is a fact olusozi luwanvu bwe luti luli straight okitegeera ng'omaze okusala kilomitaz ezo mu mazzi nga amazzi gakkoma eno abamu kati waliwo omwana avuga delivery ye yangambye chairman kankunyumize nze nawonye yekwata ku musajja bwati omusajja nga amusikambula busikambuzi kumwejjako naye ng'omwana amulemedde kamunywezezza ng'alaba nti bwoba tiyekutte kwono olw'okuba ye muwanvu ye amazzi gagenda mumutwala amazzi bwe gakutwala ebibaddewo tebibakwatako bana abakukusomosa bo bakulaga kkubo bakulaga ruutu gy'olina kuyitamu oba osigadde abasigadde basigala abayisemu ne bayitamu naye mwana oyo yasobola okuba nga naye bayitako n'akola ki n'asomoka kakati ekiddako wano akakumuntu akalala we kajjira ak'olusozi olwo olusozi olwo oba ng'oli mukazi olina kusooka sigala wano mabbali ku lubalama nga mumaze okusomoka abasajja be basookayo waggulu okitegeera bannanshe yali nga vidiyo eno tubeeko omwana wa muganda wo oba omwana wa ssenga wo oba omwana wa yes tuli fenna tuli mu bulamu bwakunoonya ssente bwakunoonya kikumi bwakunoonya buweerero okukyusa ku bulamu naye n'obulamu bwaffe kintu kikulu nnyo kubanga teri kintu kyetukolerera okuleka essanyu okweyagaliramu ekyo kyetukoze n'okukyusa ku famire zaffe naye tulina bikola nga tuli balamu yensonga lwaki some people who are selfish abali selfish bino tebabyogerako nze nvuddeyo nkyogereko akifunyemu akifunemu ne bekitaasiza kibataase
abanda bo bubinti njogedde munda bo bubi naye nga njogedde amazima okitegeera kubanga gwo omuntu oyo agenda okufiira mu kkubo eryo omuliddeko miliyoni bbiri omuliddeko miliyoni ssatu okitegeera naye nga wasobodde ozinoonya asobola okuguminkiriza n'afuna bank statement n'afuna omuntu amuyita ebyobulungi bw'oba omwagala omuntu oyo ajje nga weewulira oli bulungi lwaki tomuweereza proper documentations ezimuwa invitation kubanga omuntu bw'omuwa invitation nga nungi ngeri genuine tebasobola muma visa ku embassy naye ekiraga nti naawe amuyita toli bulungi kwe kumugamba nti akozese wansi nga talinaamu kintu kyonna kitegeeza akuyise naye talina gundi atagala tasobola kubeezaawo watasobolera kukukwatira kubanga omuntu wano ali obulungi omuntu wano ayitaba mu buli kintu kyonna ng'ali fine asobola okuweereza proper invitation n'oyita waggulu n'ojja okitegeera naye omuntu nga tannabeera bulungi nga mpozi gwe omukase n'omugamba bannange nze mbalira nzije naye omuntu ng'akuyise mu bya bulungi n'omuwa ne ssente nti za lugendo lwo nti ojje n'akugamba mbu kuyita wansi muganda wange ekyo kyokakyoka kisoke kikubye omutima osoke oddeko emabe bannaye tubeere babuufu tuli bavubuka tefe tusinga okufiira mu mbeera eno okitegeera south africa gy'ojja yes waliyo obulamu obulungi but ate ebiseera bino ebintu byonoonese nekyolwanirira eno tekiringa bw'osuubira ogenda te kujja embeera esooke kuba ate bubi nnyo bwobanga b'otuukiddemu tebali bulungi because ekintu ekisinga okutambula byebigambo ebitali bituufu ekintu ky'olaba ku maaso tekikubagula mwoyo kufiirwa bulamu bwo okuleka ekintu kyeweekakasiza ng'okinoonyerezaako n'omanya nti gundi ono ampita akola mulimu bwe guti era ng'olinako obujulizi era mmanyi abeerawo bw'ati oyo jangu naye ng'ate ojjidde mu nnyonyi kubanga naawe ajjira mu nnyonyi nga naye gy'ozize tomanyiyo ogenda kutuuka eno okaaba amazigo gambe essente zaye naye noona zaaki nandikozeemu ka bizinensi okitegeera tuwalirira ebingi naye tubalirire n'obulamu bannange tubalirire obulamu okitegeera ngenda mu maaso n'olugendo olusozi olwo bwomala okulusomoka abasajja be basookayo abasajja be bamala okuyitamu ebituuka eno ku bakazi bammwe temubimanya oba ku bannyinammwe temubimanya oba ku mikwano gyammwe gye mwazze nagyo emiwala temubimanya bye babakolera eyo wansi era bw'oba nga olina omuntu wo nga ayise wansi bw'atuuka nga mukazi soka omukebeza olubuto oba siriimu ku bibiri because this is what is happening otuuka ekiseera nga mwekyaye buli omu alwanirira bulamu bwe this what I'm talking about is a true story si byambu this is what is happening right now ku muntu yenna ajja e South Africa nga tolina visa sharinga ka video kano obubaka buno bwe buba tebukwatako gwe busobole okubaako gwe butuukako gwe bukwatako asobole okumanya kiki ekiri mu kkubo kiki kye bayita wansi kiki kye bayita ensiko kakati mu kuwampa olusozi olwo katonda bw'abayamba n'olusomoka nga teriiyo wamajje abalabye kukuba ssasi ne likwata ekyo nga weebaza katonda bannaye bino byonna byonna ŋŋenda kwogeranga nga mbabuuliramu ku points ezimu kino kikulaga nti gye tunoonya obubudamu naye wafu ne gye tudduka ewaffe wafu kati wawe tugenda okubeera kubanga kati oli mu enemy line whereby you can be shooted to be killed ne Uganda odduka embeera embi eyagala okutta but kirungi obeereko mu mbeera embi gy'osobola okwerwanirako nze baganda bange nze nsinga okwagala ennyo mukole nze nsinga okwagala ennyo ba hustlers but at least obeera awammwe nga naye omanyi nti okufa yadde katala naye togenda kufa mu mbeera efaanana bw'etyo ng'oli mu kutya jjukira gy'olaga tomanyiiyo bw'oli olulimi lwe boogera tolumanyi banno b'oli nabo buli omu alwanirira bulamu bwe okitegeera w'oli paasipooti yo yakomye okukoonebwamu ng'oli zambia oyingira w'oli tebakoonerangamu tebakumanyi okitegeera what is next essaawa zino ekikudduse Uganda ofuna emitwalo etaano tegikumala ne famire yo naye gy'olaga muganda wange gy'olaga ogenda kukozesa obukadde bwo nga busatu bwe bugenda okutta
oba bwe bugendo kusibya ate rode Uganda joba dodduka rwachi kubango imusoma nyu wetegese ninga wetegekede kubigambo byomuntu gwota manyi oba badda kwagala kwejjako oba badda ayagala kujjako kasenta ako gwota manyi chichiddako bannange baganda bandi orano kuyingira South Africa jota berangamu omanye ekiriyo abali yo byobadde nga owulira gwobadde owulira nga birungi byokka eyo gyolwanirira okugenda kino kifuuse Mexico na America kino kiringanga omu Mexico nga ayingira America kati kwe kuyingira Zimbabwe Zimbabwe kati yense ekyasinze okuba enzibu okugiyingira bobango ja South Africa nga tolina bitambula atenga yensi yokka ebadde nyangu okukutuusa mu South Africa ti bw'oba oyingidde Zimbabwe oba oyingidde South Africa kino nkibabuulira ne bw'oba tolina kikukkiriza kubeera mu South Africa bw'oyingira Zimbabwe amakubo gaba mangi agakuyingiza mu South Africa kati bangi mugenda kukozesa kino ate olw'okuba mu ekyawa kya wadda mwe mulwana okuyingira Zimbabwe bannange nkubuulira ekintu kino muganda wange mpozzi nga ggwe olirumira mwoyo nga weekyawa obulamu bwo tambula ojje otandike olugendo olwo bati bw'obanga okyalina abaana bo ng'obaagala ng'okyalina famire yo ng'ogyagala ng'okyalina kaakatiniwojja akakka akayingiza okisijeni okitegeera ogira okyabeera e Uganda bw'obanga option yo ebadde ye South Africa obanga obaddeko ne option z'ensi endala genda mu nsi endala ezo naye South Africa ku ssaawa eno at this moment it is deadly to a Ugandan holding a Ugandan passport. Passport ye Uganda tekyakkirizibwa kuyingira mu Zimbabwe ng'oyise wansi kobenga olina visa kobenga togirina bw'obanga wetegese kujja South Africa ng'ogenda kuyita Zimbabwe muganda wange oba mwannyinaze olugendo olwo lusazeemu bw'obanga oyagala obulamu bwo bw'obanga omaliridde okifeesingeko bw'otuuka bino zonna nkyakuwa warnings bw'otuuka mu Zambia ne bakugamba nti ogenda ku boda gye bayita Livingstone muganda wange omutima gukudde mu kabina okkakane odde Uganda kubanga eyo ogenda mu katiro those soldiers there they have a order shoot to kill abantu abo abali ku boda ezo balina order ya kuba ku nyama kutta togenda kukonebwamu kuyikufuluma Zimbabwe Zambia ngenda maso n'olugendo ebituuse ku bannyinaffe nabo nga bimaze okubatuukako nabo bambuka olusozi abasobodde okukka okulusuka bajja dusuka naye ng'olusozi lw'oyambuka tolina muguwa tolina kiki rocks z'owekwatako olusozi luli straight bwe ruti okitegeera lw'olina okwambuka ogweri awo oba oyingidde mu ki mu Zimbabwe kati ate awo ne mutambula kilomitas endala bino byonna mbibagamba mubitambula kiro muyinza okutandika bayinza okutandika obasomosa ssaawa emu ez'olweggulo ne muyingira ekibira okitegeera mutuuka e Zimbabwe nga ziringa ssaawa 12 ez'okumakya okitegeera ekiro kyonna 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 mukimalako mutambula ebigere ne bizimba olwedde byazimbye dda mu baasi otambulidde wiiki namba okitegeera kyokka tonnatuuka olina olugendo olwo lw'ogenda okutambula olw'omu nsiko eyo okukuba ensiko eyo okusobola okugimalako okutuuka eri gye bayita Victoria Falls bw'otuuka mu Victoria Falls katonda akuzizza bibyo nga ggwe watambuddemu n'akasooko kali potable obadde okasobola naye abalala emigugu awo wegikoma buli kimu wekikoma ne bamunyagulula ne bamutwalako buli kamu atali mugezi bannange bwowulira omuntu nti ali Bulaaya baako ebintu ebimu byoweebuuza mu bulamu bwo otunuulira omuntu oyo e Bulaaya amazeeyo bbanga ki gwe weegomba ng'ovudde ku bulamu buno bw'omulaba bwabeerako ku social media bw'obuuliriza ku bantu abamuli okumpi bulamu ki obutuufu bwabeeramu bw'otuukako ewaabwe akozeeyo biki ku ye nga bibye bannaye don't be moved with cheap popularity which you are seeing on social media. Social media eyambye bangi naye esudde bangi fe abamu tugikozesa nga medium okubuusa abantu abalala
kubizibu ebi mwebi tuukawo. Bati mwegendeleze. Chino ndiku che South Africa. Sima nyu walala njogeda kuchiri wafe wano. Ebanga lyo nalyo nalyo naba na Uganda mwaba denga moja. Era banji bemba denga nyamba. Banji bemba denga ngamba. Chiribu HT kula buoti. Neku sawe nonze mvudeo nengu gama. Muganda wangi. Bobango yagala kuja South Africa. Ngato ina visa. Cheso nyue. Bobo yagala kuita wansi. Cheso nyue. Bino biendi mkunyumi ya biebie. Bikutu ukako. Sharing a VDA nongo yagaliza muno. At least wabanga wakujali. Ye plani endala. Wabanga ina plani endala jasobolo kufuna nga siya visa nga tesi ya kuita Zimbabwe. Na ine Mozambiki jebaliba na Uganda bebasi bideyo. E Malawi jebaliba na Uganda bebasi bideyo. Ate Mozambiki yo basiba nyo. Basiba bubi. Ne Botswana jebali. Kati gwechobo manyaba na Uganda. Wabanga wafuna ko Muganda. Woba chali woba Muganda. Woba mwana wa Muganda. Woba mukazi wo. Nga bagama baja South Africa. Nga neto ba uli lizanga ko. Nga toba uli zanga ko. Buchanga basimbula. Kubanga olibu haba isewa nsimu naku kumi obo sabolo kudamo kutani kwa muuliza. Boziba angazi isewe naku kumi nga tomu uuliza nga kwa muntu oyu. Nonya muganda wo, nonya mukazi wo, nonya sister wo, nonya brother wo. Kubisa tu, ayinzo kuba yafa, ayinzo kuba alimukomera, ayinzo kuba. Nga alina wali stack, tama nchidako. Banaye bintu byono onese, banaye kumawange bintu byono onese. Muleke kudao kwegomba bantu bali bulaya kati. Abati ni abasobola okufuna ku mugati ne bagukoze so bulungi. Nga nakati bakyagulumako beba ababalirwa ku kibatu. Naye si guno omuyolerero gwonna gw'olaba nti bali bulungi. Banange, waliwo ku saawa eno yasimbula nga ava e Uganda. Naye nga wali ku saawa eno agamba singa afuna chance n'addayo e Uganda n'alima. Nga naye takyasobola ku kugenda Uganda. Nga talina media mu yonna emutuusa Uganda. Baganda bape bali kuno bagudde eddalu. Ng'embeera yabasukkako. N'avaako. N'agwa eddalu. Akozesezza buli kiragalalagala. Yavaako. Nga naye wali omwekombyeko mu myaka ng'esatu ena emabega nga ali bulungi. Stress ali ku byeyo. Muganda wange naye tomwegomba. Bino ebintu byendi mubagamba. Ndi mukubibagamba. Ndi muvubuka munnammwe. Manye sawa yona nzira ye munsi yaffe. Chovola batuli mukurani lile gwanga lyaffe libere fine. Because obere Uganda ngofune ekyokulya kasitofu na akayumba wosula. Banango obere Uganda. Okusinga okugenda wantu wota manyi wawe chigenda kutandikira. Wawe chigenda kugwera. Nga chitandika okuchunyiza dala kuvira dala mu lugendo. Ochunyizi bwangako mu lugendo ngo manye gy'olaga bw'otuuka ogenda kukola kino. Naye nga ne gy'olaga tomanyi ky'ogenda kukola ng'otuuseeyo. Nga naye waliyo abali obubi. Waliyo abakera ku makyanga ayagala kukita kuddayo. Gwe olwana oyingire. Nga naye ne gy'oyingira tomanyi kiriyo. Nga ne gw'ogirako tomanyi y'ani eri. Tomanyi ayimiridde atya. Gwe akanda kugamba ndi bulungi. Banaye teri ali bulaaya akugamba nti ali bubi. Taliyo. Oli wabanga afunye chance ejja ku social media ajja kulaganga bwali obulungi nga bwasinga buli omu amwetolodde. Ekyo mukitegeere nti eryo byafuuka bulwadde bwa buli muntu ali ku kyeyo. Olaba n'akole mu omaani nga manyi nti atunyizibwa emirimu. Era naye bw'omukubira essimu agamba tuli fine tuli bulaaya. But kankubuulire kintu kye bayita ekyeyo kitegeeza kubeera muddu. Okitegeera? Buli muntu yenna nga toli mu nsi yo oba muddu. Kobe ng'oli bulungi mu buddu obwo. Okitegeera kuba ne Joseph bwe tumusomako mu Bible naye yatwalibwanga muddu n'afuuka Prime Minister eyo gye yali. Si nti buli Joseph yenna yafuuka Prime Minister. Okitegeera? Kitegeeza ebintu bino bya mukisa. Omu agenda kifunamu naye si mwenna nti mugenda kifunamu. So bwobanga w'oli waliwo akabembereza. Bwobanga w'oli waliwo akabembereza. Wandisigadde okwatirira muganda wange. Tunoonya ssente naye n'oppa mutubwagala. Kati awo yingi de Zimbabwe. Awo kambukewo. O yingi de Zimbabwe ofunye basi ekutwale South Africa. Ndiku muntu otoina visa. Otuuse, oluso otuki de Bulawayo, oluso otuki de Harare. Ubo otuki de Bulawayo, bagina bapa kilamu taxi. Taxi inakubira mwaba antu kumina mukaga, kumina muenda. Bagina bapa kilamu mwaba antu abili mwaba. Abili mwaba tano mu taxi. Ochitegira. Eyeye, batwale South Africa. Osasule sente. Okitegeera? Bwe mara okubapakira abantu atano, ebavugeera ekiro. Okitegeera? Ebatuuse ku
eba tuuse ku nsalo eza South Africa ne Zimbabwe awo nawo waliwo omugga fe ebiseera bwe twayitirangawo nga batugamba omuggogo guli muggoonya okitegeera nga tolina visa nga batugamba omuggogo guli muggoonya ebituufu biri nti bannayuganda abafiiridde ku muggogo baguyita Bet Bridge tobala lwakuba nti munnange omuntu bw'amala okusomoka katonda n'amukwatirako n'aba bulungi kati ngaffe era bwe twafuuka twafuuka bulungi katonda yatukwatirako yeerabira ebintu ebyo nti weebiri n'alowooza nti bintu biri okay okitegeera neyeerabira okukola ku bitambula n'abeera ng'eyakyagikozesanga root n'atamanya nti katonda akuvaamu omulundi ogwo n'ofiira awantu awo wennyini nyini wewasobola okuyita luli omugogo bwe bagukutuusaamu nago gulimu amazzi lwakuba nti ekyanjawulo ekiriwo nti bw'oba ng'oyise mu Zimbabwe bulungi n'oyingira ogwo omugago baagusalira amagezi okitegeera tebikyalinga luli okuleka ng'okwataganye n'abantu abatamanyi kusaza naye bw'oba okwataganye n'abamanyi okusaza awo oba otuuse South Africa kubanga waliwo abalina obwato babupikamu omukka n'otuulamu ne bakusomosa n'oyambuka olusozi n'ogwa mu South Africa naye awantu awazibu engeri gy'oyingiramu mu Zambia ku ssaawa eno muganda wange eyeetegeka okujja wabuukinze dda tiketi nga bakugambye ogenda kuyita Zambia temuvaako nkyaliko muganda wange mwannyinaze andabe essaawa zino nze okugamba nti nveeyo nkole vidiyo eno saagala likes zo saagala comments zo njagala ekintu kimu information gy'ogenda okugya mu kino ekintu ebeeko gweyamba muganda wo sister wo brother wo ali eyo tuli mukulwana kutereeza ggwanga lyaffe gwe ali mukuba ayagala okujja South Africa ogamba tebikwatako okutereeza Uganda nkusaasidde nti ekiri ku bano abayita mu mbeera eyo ne basobola okutuuka eno kyekibaleetera omutima ogukyawa buli kimu ekiri ewaffe ekikyawa system kubanga singa ewamu olinako wonyoera kazi tewandiise mu mbeera eno bannange tubanga bayeekera babanga bayeekera bali baganda baffe be battira mu kkubo bali baganda baffe bali mu makomera essaawa zino waliyo abaliyo abakulu wano abakwasaganya ensonga wano bali mu kukwatagana na embassy kubafunira amabaluwa naye alina ssente yekka ezimuzza Uganda ezimugulira tiketi yagenda okusobola okuddayo kubanga abasinga bwe baba bakatuuka mu Zimbabwe babakwatirawo because passport eba tekyalina makulu naye nga mwannyinaze oba muganda wange owonye eggoonya owonye byonna but at the same time oyingidde South Africa ofunyemu kasente n'ogamba muganda waite mu mbeera emu yennyini gy'oyiseemu ng'omaze okuwulira ebigenda mu maaso banange mwegendereze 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 abagezaako okujja South Africa olina muganda wali bulungi yakusuubiza omulimu sooka onoonyereze omulimu ogwo ddala mutuufu gyeguli olina kyaliwo yakugambye nti jangu tukole sooka omutunuulire ye ali atya ye bukyanga jja mbeera ki eyo ekwegombesa okuwaayo obulamu bwe okubanga omutuukako bugagga ki obwo bw'ogenda okumufunako obuku assurance ki gy'olina nti bw'onaamutuukako embeera yegenda kukyuka because bangi mutuuse wano ate ne mutandika kusabiriza ate embeera ne yeeyongerera ddala kubeera bubi ne weejjusa n'okwejjusa n'ogamba lwaki wava e Uganda nze mbalina balinganga ataano n'abamu sibala na kubala nga lwanyi olugendo lwonna lwonna natuuka wano naye natuuka n'akusaba nti chairman kansuleko mu garaji yo nga naye yewuwe abadde ayina enju ye tapangisa baganda bange bannyinaze South Africa is deadly now if you come undocumented bw'ojja nga tolina visa mu katabo ko embuulire tefa yonna okitegeera nza kubuulira bino be bakutteko tubalabye nga bamurepingira mu kkubo omwo ababazaalidde abaana abaana b'omu makubo omwo tubalabye abalwadde sirimu nga bamulwalidde mu makubo omwo tubalabye be basibye mwemanyi
abamu muri na Uganda, abamu ori ne bwagamba bugambi nti kugenda South Africa, owulira ddala nga kiroto kya ntiisa. Nenga ne jojja, si ye wali Gorodi asinga. Kati ky'oba omanya, buli lunaku olukya, South Africa yongera kaluba. The few who used to get the bread, now the bread is being hunted by many. So, ababafu nangu omuga ati mungeri jebagu funangamu, katibanja abagulinze. Norecho muganda wange, mwanyi naze. Shibie Uganda, tuchimanyi. Na hivyo vango chai inaka katini uosikira kaka nosa. Ojiro chave ilayo. Tetumanyi, embele nizo kuchuka jebuja, tujabagamba. Neku saa weno, fedo boziri ya mwe. Mwe baganda bafewe, tunabala vanga musana ho. Techikenda kutusa nyusa. Kwe nyumiru wa Uganda ampia, ngate mukende na bukendezi. Nga mufira mumbele sobolo kwe walika. Kubanga abamu okolamu kitongole, abamu olina kampuni gy'okolamu, abamu balina mu kufera ng'osobola okufuna emitwalo 10 omwezi. Nzolaba nkugamba emitwalo 10 omwezi wano waliwo omuntu amalako omwezi nga talabye yadde ku mutwalo gwe Uganda. Nti agukwateko bwati. Yes, ng'ebyokulya abirya n'abeerawo naye nga tagulabangako, kino nkibabuulira ku byeyo gye kiri. Abantu tebaagala kunyumya ku other side of these countries. Mwogera birungi byokka. Yesonga rachi baganda bafemo basula mu buzibu. Oli na alwana agenda omani nafira yo ngato mubulide kitufu kiriwo. Muve ku ebi ebintu nti wali abavuddeyo kati nebogera ku mbera z'ensenda na ye dala fa be South Africa. Tulagabula mu bulungi bokate tulaga ku mbera mbi. Bati baganda bafa abamu bali mu mbera mbi. Banyigirizibwa bayita mu bugubi. Tebali nga mukabya tebali nga ni tebali nga ni. Nze mukabya nange siri bulungi nnyo. Ya dendi bulungi ndi sobolo kwelisa. But omuntu ali obulungi abantu bobo naba babali bulungi. Family yo yonebe eri bulungi omuntu ali obulungi. Bobanga gowe kali obulungi obato nabera bulungi. Era obato natuka ku level e inspiring abalala. Ogambo otyo kugabira abalala sente nga nawe wamwe tebali na sente nga ne ku charoteri ya kumanyi. Wabula goli mu kusikiriza abantu nti olina nyingi nnyo n'okuzisamulozi samula. Nota abana babandi n'obatisa. That sense of nonsense wana ye tujikomye. Ochitegira, tujikomye. Gwogenzo gabote sente vyalo byonna nge wa mwenti muliburu unji. Nga nae nawe uchimanyi nti waliwe na kwezimu wakabida wa ninjale South Africa. Neza mafuta nga tozirine moro keyo noji parking au. Noda kugundi, newera ga nola gaba ntunti guwa singa. Banange, noteka mu mwana omutima nga loze South Africa ye wali ebisinga. Ochitegira, abamu ne babale misano kugenda mu nsendala. Nga ina opportunity zigenda mu nsendala asobola okuyiya nga yo simbi nyonga wano tetugamba nti nsendala nnungi naye nga ina opportunity zigenda mu nsendala nga yo girinako kobu kakafu tota wana kugenda South Africa nga tolina mu kintu kyonna mu passport mbolinye basi oyite wansi mbogenda kutuuka mirembe muganda mpa mwanyinaze ezo sente zogenda okukozesa okuvujirira paka kudda Uganda nga nekyobadde okimeno tokifunye zikole mwaka ntu. Zikole mwaka ntu. Jetuko moku sirika. Fetu taba ganda ba. Fetu taba chizibwe ba. Fetu taba ganda ba. Fetu banyina fe. Gwe nowagula mwana wabandi kuchariko. Mbujangwe nobula mbulunji. Sima nyandi fine bichi bichi. Ene South Africa omuntu nebu asimbula mujunga teyari de. Na agena mchivuga sobolo kwe kubiachifana nyinomu egomba. Kubanga abamu batereke ngoye zaabwe. Ngoye tezigenda kadi wanga boya vuwade lero. Lero buchanga to ina ya dechi kumi. Na hiyo lukuba waliwa kule ngoye nunji. Oja genda we kubye chifana nyi. Woli mungoye ze nunji oli agamenti wagaga wala. Abamu be kubye nebifana nyi kumoto kazaba antu wabalala. Nengo promoting achi. Olio mwana guoteka mwe chintuwe chogogendo kutirobo elele. Racho obudobo tobo marango nonya nawe mbera yo kubero obulu unji. Okusingo kuinspiringa abantu abalala mu bitali iyo. Ate obabbe obusente bwabwe balina kubanga ze kino nkibabuulira nga sekiruma mu bannayuganda bangi muli mu kuinspiringa abantu bajje wano naye nga mubatagetinga kubabbako obusente bwabwe mbumpa sente bwe zitinze nkuyingiza South Africa nkulete South Africa bannange bwabanga si visa yo nga gwojifunye mu passport ng'okenze n'ojikimayo wali ne bajikuwa okitegeera bagaba ne visa z'ebicupulinze mbabuulira. Olina kuona amagezi mbo ogenda kutambulira ku visa ye chichupo. Visa bazisikani nga bamanye entufu n'enkyamu. Muganda wange nawe era teweeyibaala. Gwe gwe babeera babalidde ne bakubuulira gy'ogenda okujja visa ye chichupo. Genda ku VFS ofune visa entufu eri authorized
ofune sentezo ezatikati kuba visa bakuwe nako bakuwe banga ngate naba kugwako okitegera baba tbanno kutonda bakuyingira nsi okitegera kufa abantu abade batravelinga okimanyi bulungi nnyo abayimbi oloza batambula batya bagenda naba basabira visa naye nabo baba mma obo okitegera because abamuyisa abataina value yeyo abataina guts ezo zimuyita sibuli ali South Africa nti ali bulungi oba sibuli ali ku cheyo nti ali bulungi banayi bana Uganda eyo mentality enjagala mujitte gwo omuntu bwafuluma South bwafuluma Uganda tekikutegeeza nti aba agenze funa sente nti azifuniddewo kubanga abamu mwina n'omuze nti oli bwaba yakafuluma bwati n'omukubira we simu banaye ebizibu byekindi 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 bananga ate abamu bali bubina nnyo n'okusingamu abali e Uganda nzembera Uganda buli December. The reason why imbera Uganda buli December kubanga mbanjiga system etambuleta because mmanyi nti byenkolerera byonna byonna mbikolerera bulamu bwange obusinga bumala Uganda. Seno eno si waffe. Ne bwobanga oli ku kamale jako kewepankirako oli ku biki byoki byonna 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 eno ensi oli mugwira si wammwe. Okitegeera? Nolwekyo kolerera nnyo okutereza ewaka okusinga wano kubanga wano system zikyuka buli lukya. Okitegeera? Naye nga kye mbasaba baganda bange bana South Africa bannange baganda bannange tetuganye embeera mbi naye tuleme kutisa baana b'abantu mbu tubayita bayite wansi nga tebalina kintu kyonna mu passipooti kyolw'okuba gwe oyagala okumufunako akakadde akamu obukadde obusatu obukadde obutaano ezo ssente tezigula bulamu bwa muntu. Omuntu oyo gw'ottira gw'otta alina abantu b'abadde aliisa alina abantu ababadde bamusurvivingirako mu mbeera gy'abaddemu yadde ebadde mbi abadde n'abamuyita taata abadde ne family wakera ku macha naavaawo nti agenze kola n'abaako nekyadda nakyo kakibeere kitono kitya just wamu inspiring n'omulaga nti waliwo gwe we gy'omanyi waliwo akatiba k'omanyi akasobola okumugaggawaza amangu n'asobola okuva ku kiri ky'abadde atambulirako naye ngaekyo ky'abadde atambulirako kimubeezezaawo emyaka 10 nga mulamu gwe kino ky'omubalira kigenda kumuttira mu mwezi gumu oba weeks 2 zagenda okumala mu kkubo nga gye South Africa. Baganda bange ayetegeka okugye South Africa lowooza ebintu bino wammanga. Omuntu antwala iye nga ye abeera watya ewaabwe manyiyo ewaabwe wali watya bino ebintu mbyetegereza bannange kubanga nze nja kukwatibwamu akafansonyi tindi mutabani wa mukaabya bajja kunoonya muzeeyi mukaabya bamugambe nti awa mutabani wo yeyagira bw'ati n'aleeta omwana waffe naye waliwo abantu abatalina identity nga teye muntu gw'oweesize akuyise mu mbeera eyo oyite mu buzibu obwo bonna bonna nga bwenze mbubanyonyola sigenda kubiddamu babula awulidde vidi eno gisheyalinge ebintu bino bazze babyogerako naye nammwe ababadde bafunako experience bweziti muveeyo mwogere ku nsonga zino tutase bannyinaffe tutase baganda baffe bannange tekigenda kukuwa mirembe kugenda Uganda gw'olaga abe Uganda nti oli bulungi nnyo naye ng'ojja n'otukaabira wano wamu ennaku ng'enjala ekutta naye ng'olina ate bw'oyonoonedde emitima bamanyi nti ewali we bali tewaliiwo makulu oba okitegeera nti tewaliwo makulu ng'ate abadde n'akaduuka ke ng'omwezi asobola okusolooza emitwalo gy'ataano nga naye agenda kujja wano tolina mulimu gunagumu gw'ogenda muwa okimanyi mu mutima naye olw'okuba oyagala okumuwalirira omugyeko obukadde obubiri obusatu nze bannaye mbagamba mwebuuze ku bantu abaludde wano abaagaliza bannayuganda nga mukulu Ali Mawale era yavuddeyo n'ayogera ku nsonga eno mubeebuuzeeko okitegeera bw'obanga oli Uganda nga tonnaba kujja nga waliwo omuntu akutaddemu ekirowoozo ekyokujja nga yakubuulidde alina byakubalidde mujje mu inboxi zaffe tubabuulire ekituufu because not all of us nti tetubaagaliza abantu banaabeera 10 abatakumanyi ng'ogamba nti tebakwagaliza bannange naffe twagala tujje ewaka mutubuulire nti bannaye waliwo kino ne kino ne kino yadde gavumenti mbi fenna tukimanyira tukikkiriza embeera yaffe ye Uganda mbi era naffe kyekituddusaayo naye ffe ekituddusaayo ne tubeerako eno kubanga ffe twafuna ku buweerero nti osobola okutambula bulungi nnyo n'otuuka wano olw'okuba nti watereezaamuko naye ate era naffe bwe kituuka ekiseera nga kikalubi era tuba tulina kudda Uganda okitegeera kati siraba nsonga lwaki gw'osimbula n'otambula nga naye tomanyi na wa gy'olaga bwe kiri nga tomanyi na content ki ali kwoli akuleeta nze nja kuvaayo njogere anyiza anyiige ayombe ayombe
abadali na katiba kanongo kafunira munga naye abana babano bafa gwene bwoncha wasirina chemfirwa fena fena tunonya kuba bulungi naye atetwagala okuba abalamu kino nkiddamu nga kibagamba baganda bange banyinaze ne mikwano gyange abali e Uganda n'abali ku byeyo mukimanyi era bannaye ensonga eno mugikkaatirize si buli ali ku kyeyo nti ali bulungi si buli afuluma Uganda n'agenda okuba ekyeyo nti oyo aba agaggawadde aba asambye akaggi aba agenda kuba bulungi no it's all about mukisa omukisa gwo guyinza okutomerera wonna ne Uganda gusobola okutomererayo naye nga toyise mu mbeera eno nga tebakwatidde mu kkubo ne bakurepinga omuntu okuza otuse ku myaka asatu tebakukwasangako maanyi ogwobulisa maanyi ne gukwasibwako ng'ojja South Africa gwe bakutte olese famire yo olese baganda bo olese abaana bo oba okitegeera ne bakurepingira awo n'ofunira awo sirimu nga naye neri gy'obadde olwanirira okutuuka totuuse eyo okitegeera banaye mwegombe naye nga muteekamu ku bwongo si buli muntu nti alina okwegombebwa mwegombe abantu be mulaba nti ono bwe mwegomba ajja kumbulira ekituufu nga bwe kiri kubanga tulinamu bannayuganda nga ye alina omutima nga ajja kugamba gwe bwoba oyagala kujja South Africa genda mu nsi endala ate gwe olowooze nti akulemesezza but baganda baffe ku mikutu gi South Africa kati essaawa zino amawulire agakyasinze okutrendinga ge mawulire ag'abaana abakwatibwa e Zimbabwe ge mawulire agakyasinze otrending essaawa zino naye nga lwaki osibibwa ng'oli mu kkubo jjanga n'egyojja tomanyi kikiriyo lwaki tobeere e Uganda n'osooka ne weetegereza at least n'ofuna opportunity endala etaliiko obukwakkulizo buno buzibu nnyo because nze nkubuulira ogenda kufuna bbaasi ekuleete naye gwe bw'otuuka e Zambia ne bakugamba nti ogenda ku boda ye Livingstone manya ebibyo bisigadde ku bwa Katonda temugamba nti tetwabagamba temugamba nti tuli selfish bangi mubawuliddeko ebibatuuseeko bangi mubalabye ebibatuuseeko laivu yange eno giwulirize gitwale ogiwe obudde ogiwulirize okuva gyetandise paka weeri obeeko kyojjamu obeeko gw'oyamba obeeko gw'ogisheyalingira oyo akulemeddeko nga gamba ayagala kujja South Africa nga naye naawe kenyini nyini okimanyi ekiri wano mubuuse muganda wange tekirina kye kikugjako okitegeera tekirina kye kikugjako muganda wange obwo bukadde obubiri obusatu bwogenda okujja ku muntu oyo si bwe bugenda okugaggawaza bwoba nga obwavu bukulumidde South Africa ebbanga eryo lyonna ezo sente z'ogenda okujja ku mwana oyo agenda okufiira mu kkubo oba agenda okufunira obuzibu mu kkubo si ze zigenda okugaggawaza sente bwe ziba ziganye kkiriza nti ziganye oleka abalala bayiye balabe ekiddako bannange nze nkubuukidde gwe yeetegekera okujja e South Africa naawe alina b'omanyi nga baagala kujja South Africa soko babuze visa wagifunye visa wagijja ku VFS oba bagikuweredde mu nkuubo kuba neyaaga omu nkuubo ogenda kuyita mu bizibu byebimu abasajja bano ku ziboda balina scanners ezisikaninga visa ne stickers bamanye entuufu n'ezitali ntuufu so mwannyinaze muganda wange totta munno olw'okuba ojagala jje mu bulamu obulungi okitegeera okitegeera ekyo kizibu naye ate saagala okiyingirire mu mbeera embi buli bwe twogera wabeerawo bye bisanyusa wabeerawo bye bigasa wabeerawo abanyiiga naye naffe tetulina kyakkola embeera bw'esukka n'olaba munnayuganda asooka afunye obuzibu owookubiri owookusatu owookuna baweze 12 ovaayoko n'oyogera ku mbeera eyo kubanga gwe nga gwe omutima gwo kyeweeyagaliza n'omulala kyayagala obulamu bw'oyagala n'omulala bw'ayagala teri ayagala kukwatibwa mukazi we mukazi we bamukwatire mu kkubo okitegeera teri ayagala fiira mu kkubo yes yadde omuntu oyo akulemeddeko nnyo ayagala okujja naye bw'onaamubuulira ekituufu n'omulifaalingako ku bantu abalala nga tabamanyi ne bamubuulira ekintu kyekimu omuntu oyo ajja kukakkana asigale ewaka embeera eyo emunyigire ewaka kirize nti obwavu we buli fena ffe bajjajja ffe batata baffe bakulidde mu bwavu obuyitirivu oba okitegeera naye we have been able to survive osanga gwe katonda teyakuwa mukisa gwa gaggawala naye ate tekikwetagisa gwe weetwale mu matigga g'okufa tolw'okuba onoonya obugagga ate bw'otamanyi nti oba onaabufunirayo bw'oba nga o aspiringa genda bweru
gendera makuba matofu gendera wantu awatofu gendera ku let your life be a priority than money okitegeera banaye rulibi badde birungi ngo omuntu akuba akasikoke bulungi ngo yito okuba akataka ko bulungi notuke South Africa but this time omuntu bwa government kuyita wansi mwanyi nazo ba muganda wange wanika omugambe katujira tuyiya okulekanga gwo inabyo duka duka ebiye ya masasi geyo fageno chenyezo kugamba but wonawe bagamba kubanga katika chikanku ecology kiemu baba belanga bulina ku abantu abana Uganda babade bayingira abafuluma Uganda bawera makumi ana nga bajja South Africa bulunaku nga Zambia Zimbabwe nga yabadde singo kuyingiza bana Uganda nga kati baji sibye abasinga tebachayita yo kitegeza kati abasinga bayiteyi jiba bade batayita kati neze nsi nga Botswana nga Mozambique zoli visa free zo bado yingiranga tewali wobuzibo kitegeza nazo zitandiko okwekengera nezigamba bulunaku tubadde tufunanga bana Uganda basatu basatu lwachate kati tufuna abiri 10 ate bulunaku okitegeera kitegeza nawo sanctions zizijja no Rachel ekitufu kiri nti eddagala liririmu yakufuna visa notambula ngomanyi nti kyotambuliddeko kituufu nga naye ne gyolaga omaze okutegeera nti ekikwononeesa ssente ezo zonna miliyoni ettaano esatu ennya gyogenda oli guaranteed nti kyogenda okufunayo gye kiri oba tekiriiyo tukoyo tukaabira tukoyo kaabira awamu oba okitegeera ng'ate gwe wandibadde osanga tubadde tukwesiimisa bana eno message ya makulu nnyo si eri gwa mpuliriza sawa zino kuba ogiwulidde wabula eri oyo atanagiwulira no Rachel gisheyalinge atanagiwulira agiwulire okitegeera kuba si buli omu nti agenda kuvaayo akunyonnyola bino nga bwe mbikunyonnyodde si buli omu nti agenda kubikutolera mu details nze nyinza okuba nafuna omukisa n'enzija South Africa katona nanyamba nefuna omulimu mu superspot si buli omu nti agenda kukola mu superspot okitegeera oli ayinza okuba nga yafuna omukisa najja nafuna ekirimu ky'obwa doctor si buli omu nti agenda kukifuna okitegeera let us be positive nga naye tuli positive mu ways entuufu jangu ngoze n'okutetenkanya nti ekinajja kinajja naye ng'ogidde makuba amatuufu kubanga amakuba amakyamu gabaddewo naye nga gali tulina bye tukola ne gafuuka amatuufu naye kati ne bwona wa ssente mmeka togenda kweyibaala kubbibwa togenda kweyibaala kureepingibwa togenda kweyibaala kubwa sasi togenda kweyibaala kusibwa ssente zezo zoyina zenyini zezigenda okukwata zikudipotinga zikuze e Uganda nga totuuse na South Africa gy'obadde olaga okitegeera abasinga muli kuno naye mumanyi amazima batemwagala googera kuba abamu mufunamu abamu ekintu kino mukifunamu bwe bamala okukwata omuntu wo ne weefuula atamumanyi abamu mujjako n'amasimu ng'omuntu ali mu kkuba ajja n'ojjako essimu olw'okuba gwe obadde okimanyi nti obadde toyagala atuuke okitegeera abamu mubakuweera ddala abantu be mumanyi nti oyo tajja mmutuusa ze bino mbibabuulira kuba mwana ze kinnuma nnyo nga munnayuganda munnange naddala omuvubuka atannaweza myaka asatu atannaba kuwulira ku bulamu bwa myaka asatu nga nze ng'oli mu kubonaabonera ku kintu ky'otamanyi wa gy'olaga okitegeera okutta obusente bwe obujje gy'obujje at the end of the day ofuniddemu obuzibu baganda bange baganda bange fenna tutobera kuba bulungi nga tuli balamu twagala naffe tukaddiweko suubira oyagala okola essente olabirira abaana abo booleka ewaka okitegeera so kiba kya bulagajjavu nnyo n'owulira abantu nga bakuwooninga ne basi n'ogirinnya nga bali mu kubuulira nti wano eno tetujja kukola bwe tuti wano tetujja kukola bwe tuti ku boda kwennyini ku immigration zinga bakukoneramu ebibuuzo ebyo bibeerawo naye bakugamba abakuleeta mbu ebyo tobiwuliriza tobiwuliriza olowooza biba byavudde ku ki embuulire tefa yonna ne South Africa ng'oyita Zimbabwe ku boda ya Livingstone order iwo shoot to kill era gwe bw'ovaayo nga tofunye visa sasiryo lyetegekere muganda wange oba si kyo ng'oli maama wetegekere okukwatibwa raping oba wetegekere okubbibwa kubanga tewali awo abakutaasa fe ekintu kye tusobola okutaasa kiri ekintu kimu ng'oli mu kkomera
kuwereza baru weva kwa embassy kuba embassy wano South Africa ya bana Uganda genda kujira yo barua kujireta ku police oteke yo sente zo zenyini nyini obukinge nyonyi bakudeporting bakuze Uganda kitegezero ze choba dojiri dera to chifunye so baganda bange I'm remaining the head of the technical department Super Sport South Africa, head of the technical department Stadium Management South Africa, youth chairman eranga mbabulira ebintu nga bino musobola okubeeranga mu bitambuza bituuke ku oyo gwe kikwatako bangi tebasobola kukyogera bangi bino batyo byogera enze mbyogedde because muntu omukuwe entaasa oyo yajja okunyambira omwana wange ye muganda wange kitegeera mulekeraawo okwegomba abantu bemulaba obulabi ku bifaananyi bemulaba obulabi ku vidiyo bemutamanyi waabwe bemutamanyi biki bye bakoze waabwe mulekeraawo bye bisinze okutta bannayuganda e South Africa sente sije ziyika ng'enkuba bakola nkola ate nabo zibabula ate n'abasinga abalaga nti bazirina tebazirina abazirina teboogera oyo ayogera nti azirina nnyo tazirina ensonga lwaki agezaako bakakasa nti azirina naye singa aba azirina lwaki tabeerako e Uganda emyezi esatu abantu ngaabo abaku inspiringa njagala ombulire nti yali amazeeko emyezi esatu e Uganda oba kagibeera ebiri bwegiti lwaki wiiks bbiri bwe zimala okuggwa akadduka emisinde kitegeeza aba akwetegekedde kukyankalanya bwongo obugolooze nti byokola tebiriiyo muntu kyakola ssente mu bulumi n'azoononera mu wiiks bbiri kitegeeza alina engeri ye gyazifunyeemu era tekimuluma kubeera nga atuusizza abalala ku bituuko mwegendereze mubeeremu ku bwongo baganda bange abantu abo basasula abantu ne bababeera ku migongo bakube propaganda basasula amawulire okitegeera basasula abamawulire baboogereko bakola buli kimu to make you inspired of nothing beeramu obwongo wesige kyokola beba bamazeemu amaanyi gwe n'odduka omaani nga naye mukama wo abadde akyakuwa kasente okitegeera gwe n'odduka e Dubai mbofuna obusente butini mbomenyeka nnyo naye ng'ate obadde gwe sente zo z'ofuna ozimanyi nti omwezi bwe guggwako jazifuna okitegeera beba bamazeemu amaanyi n'odduka ku mulimu gw'obadde okyabeerako emyaka etaano ng'olabirira famire yo beba baguba mu nsi gy'obadde omanyi nti ye ofunyemu akabembereza osobola okusindikayo emitwalo 10 e Uganda omwezi naye olw'okuba nti ye akulaga nti afuna obukadde 5 afuna obukadde 2 byatafuna nafuna eno ebimotoka e Uganda e South Africa tebikwemazangamu eno ebimotoka omuntu avuga emotoka yonna yonna gy'ayagadde naye okugitusa e Uganda kyekizibu okitegeera okugitusa e Uganda kyekizibu naye nemotoka its nothing omuntu akuinspiring olw'emotoka ebintu ebiba bikuinspiringa byobyo byolabyeko ku ground nti omuntu yekoledde ku kino nekino nekino ate n'abo abantu ababa babikoze abanobwongo tebufanagana nabwoli ali mu myerago obwerako era ogenda okuwulira nga bw'oba otudde naye ebigambo byagamba bizimba ebigambo byagamba birimu amakulu nga bw'otuula naye dakiika 5 ogenda okulaba ng'olina ky'omugyemu ng'owulira okyuseeko mu bulamu obwo naye abo abeerago obwera sitakubuulira nawe ajajje yadde ekikumi okitegeera akuduulira buduulizi okitegeera akunafuya bunafuya kulaga nti buli kyokola gwe tolituuka ye tolisobola mutuukako be bataddewo n'empenda eziragira ddala nti gwe bwoba mwavu toligaggawala be bataddewo n'empenda eziraga nti gwe omuntu bw'oba totuuseeko mu mbeera ye gy'alimu gye yeeyisaamu gwe tosobola kuba bulungi be bafudde ne bannamawulire okubeera nga baakugulwa amawulire okufuuka nga gassente boonoonye buli kimu so because nze ndi munnakyeyo amazeeko emyaka 6 nga nayita mu bugubi n'entuuka wendi ng'ate ndabyeko ne bannanga abalala nga babamalamu amaanyi nga naye ate kyali mu kukola nange kye nnakola okubeera bwenti nga naye oli bw'amusanga ng'akikola amugamba kati gw'oli gaggawala ddi baganda bange the only thing to fight these people is to show that we know what we are doing is to show them that tetuli mu kulwanirira bugagga bwa mangu twagala naffe tukole tusobole okubaako we tutuuka baganda bange bangi babajje ku mirimu gyammwe gye mubadde mukola n'akusuubiza okutuusa ku mbeera ye nga gy'alimu naye ng'abadde akikola abadde akikola kugyako busente obwo nga tamanyi nakiddako kyokka nga gwe omulimu gw'ogufiiriddwa togenda nakusobola kuddayo gukola okitegeera nze ndi ku fact stories ze ndi mukubawa ze ndi mubannyonnyola I give in this time to talk about this because nze kyokka kye nsobola okubawa abavubuka
I can give you information which I know that this is right. Nze bwe nali ntandika okukola nali simanyi muntu bw'azimba nju oba okitegeera ate era tetwatandikira ku kuzimba nju. No, but you first respect that thing which you are doing that time. Soko wom ekitiibwa ekyo kyokola essaawa eyo ove ku kiri oli ky'omulabako oli ayinza okubabbya essente ze okitegeera azibbye naye tagenda zibbanga buli ssaawa oba okitegeera gwegwoliko gwewegomba naawe ogambe mbu naawe ogenda yingira obubbi obbe gwe olunaku lw'oyingidde okubba bakuba essasi ofe okitegeera naye ng'obadde ne gwoliko gwokola gukuwa katini naye nga gubezezaawo abaana b'abaana bo basomye abaana bo bali mu bulamu obweyagaza yadde si bwe bwe bw'oyagala bwe weegomba bwabali bali abantu bateekamu ssente okulivinga obulamu bwe baliivinga nga naye bwakaseera katini gw'omanyi ebibeerawo emabega wa kamera nga tebali maaso ga kamera waliwo tuteeka obudde okwetegereza abantu abo obulamu bwabwe bubeerawo okutya nga tali mu kamera. Lwaki obwegomba oli mu kamera? Lwaki omwegombera mu kamera? Mwegombereko ebbali wa kamera olaba omuntu oyo abeera atya mu bulamu bwe obwa bulijjo. Wano bantu bangi nnyonyonyonyonyonyo abeefuula abaakabi nga naye ne waasula bamusuza busuza ng'ali ku kyeyo naye nga yasinga okwogera nga yasinga n'ozzala w'abantu nga naye n'ekyokulya agenda akifuna wakyaliiwe okitegeera nze bino bye mbabuulira bituufu. Abamu mukimanyi abali ku kyeyo. But why are you doing that? Ekyo kiri part of ekyakutwala ku byeyokola okuba ekyeyo. Kiri part of okukulaakulana kwo. Kiri part of okukyusa ensi yo. Kiri part of okuinspiringa bavubuka banno. Bana tukole ebintu ebimu nga tubikola out of love. Nti kino ekintu bwe kyenkoze singa kibeera kituuse ku mwana wange, singa kiba kituuse ku muganda wange, singa kiba kituuse ku kizibwe wange. Banange. Yadde twafa emitima nti bye tuyiseemu twagala n'abalala babiyitemu naye ate tolina kufa mutima kutta mwana wa muno. No, gwe teri yakutta. Katonda akuyambye obeerewo osobole okubeera ekyokulabirako eri abalala so si kubaziika. Bannaye ffenna ffenna tuli ku lutalo lwa ssente naye waliwo ssente kyetalina kukoza muganda wange. Gwe bw'oba olina emitwalo gye ebiri oliwo waayina bukadde bibiri bubwe si bubwo lwaki kikuleetamu ekintu okugamba nti kati nange njagala nwane mbeere ng'ono oba kufa kufa kyensonga lwaki twetadde ku suicide missions olina atambula ekkubo nga naye akimanyi bwe bamukwatirako bamukuba masasi ku nnyama nga ne gyalaga tamanyi kiriyo bye bituleetedde ebyo baganda bannaffe nti bwajja mu gavana n'agijooka tababuulira kituufu ababuulira nga babaleetedde ssente naye z'otalabyeko okitegeera olwokuba aguze bano abantu b'osinga okuwuliriramu abalina media voices gwe n'olowooza nti kyekisinga but it's not that. Abayimbi mubaddeko eno baganda baffe abasobodde okujjako eno muwulire abantu ekituufu omuntu ayite mu makubo amatuufu ajje South Africa bwe kiba kigaanye okitegeera atlist ogezeeko ebuwalabu oba ogezeeko ewalala w'omanyi nti tebagenda kutta directly but South Africa bw'ojja n'okuba akagi guba mukisa nze kino nkibabuulira muleme kulowooza nti gwe bw'olwana n'oyingira South Africa oba otuuse bannaye ye ndowooza mujyejeemu oyo yabalimba mbu South Africa ggulu wano abantu enjala bagisiiba n'okugisula ne bagisula nze nkubuulira baganda baffe bangi bali eyo mu byalo eby'enjawulo tebaagala kuwulira yadde ekifo ewaabwe oba kibeekyawa dda abalala bagudde eddalu abalala oli omutuukako nga yiikyawakyawa dda ku byayiseemu kati ekyo kikwegombesa okujja mu nsi eno ng'oyita mu bugubi mbu olw'okuba olwana kuyingira bannaye eyava e Uganda ng'omumanyi bw'atuuka e South Africa omutima gwe gukyuka kabeere muganda wo kabeere maama wo kabeere kitaawo n'ensi bw'ogiyingiramu erina ekikwambala bantu tebalina mitima they are heartless most of our brothers wano be tuwangala nabo yasobola okusangana kuba essasi nga just mulinamu ka argument katini kati omuntu ng'oyo ayinza okuba yagambye jangu nga naye ayagala miliyoni zeezi bbiri oluusi n'emitwalo aga ataano nga gayagala okufunako gokka ne gakussa okitegeera bannaye musheyalinga emmeseji eno etuuka ku buli muntu naawe ali e Sweden n'ali e Denmark n'ali e China n'ali mu America bannaye lumirirwa Uganda bino byonna bye tukola tuli mu kulwana olutalo olutuusa Uganda ku ntikko nga tuli ki nga tuli bumu nga tuli balamu bannaye twogereko ku bintu ebimu ebiri fact
tugezeko okulwanyisa amaloboozi agagezaako okutumalamu amaanyi mu kukola. Okitegeera? Tugezeeko. Nze mbabuulira amazima. South Africa is good. South Africa is nice. Ng'olina ky'okola. Ng'olina mu kasente. Naye nayo si nnyangu. Ng'oli yala. Yesinga obuzibu. Kuba esuula eddalu. Mbabuulira. Mbabuulira. Bino mbivuddeyo okubyogera kuba nina baganda bange bendabye baafuuka bisekererwa. Okitegeera? Olw'okuba nti beetekamu eno embeera egamba mbu nze njagaggawala enkya, njagaggawala luli. Ekintu bw'oba okigezezaako kiganye, gezaako ekirala. You understand? Teweesiba mu kintu kimu. You understand? Yeffe abaana ba Uganda abaleero tulwanirira abaana baffe n'abaana b'abaana baffe. Mbabuulira. Oli omuwego mbanvi buli naku alya nkoko buli naku alya nkoko omanyi gyazijja ssente ezo. Gwe bwabikunyumiza osobola obikola naawe ozifune. Bw'oba olina gwe kikyo ky'olimu ky'okola, gumira ku ekyo. Bannange, sibatidde katiba kammwe ababadde bakifunamu, naye njagadde kwogera ku kino ekintu kuba kisusse baganda baffe abali mu kufa, abali mu kusibwa mu makomera, abali mu kubonaabona nga n'abeewaabwe tebamanyiiko mayitire. Baganda bo bayinza okuba nga baali bajja South Africa nga bafiira mazzi mu mwalo ogwo. Tetusobola bamanya akaabo. Oba okitegeera abamu ng'ensolo z'abalya. Tetusobola bamanya akaabo. Gw'olina omuntu oyakubulako naye omanyi abeera South Africa. Kino tekituuka kuba akajja bokka abatandika okujja South Africa. Kituuka ne kwabo abaludde South Africa nga baluddeyo. Naye nekkubo teryali manyi, likyuka buli lukya. So bw'oba ng'olina akabembereza ng'omanyi gy'ojja teri mugaati, osuubira busuubizi gufuna. Bw'oba ng'ogunoonyereza emyaka gye egisusse nga gubuze. Mpozi ng'onoonya kufa, yadde tewali atalifa, embuulire tefa yonna, nze nja kubuulirako kye ndaba nsobodde nga nze. But we have all passed through experiences in order to be where we are, inspired by many. But be inspired by the person whom you know his roots. Be inspired by the person whom you know how he sleep, where he came from, where is his roots, and how have she or he changed his region over area over entire society. Naye bana abantu ababa inspiring nga baba inspiring mu camera. Muganda wange ogenda kutomera. Alina kyakwagalako. Bwana amala okukifuna. Ebina ababikutuuseko tebimukwatako. Baganda baffe essaawa zino bali mu kkubo bajja mu bus. Abalala babakutte jjo, abalala babakwata wiiki eri, baatandika okubakwata kuva January. Bali mu makomera, amakomera gajjudde bwegati. E Mozambique, e Botswana, e Zimbabwe yo kisusse, kuba n'okuba kutta bakutta. So ofiiririra ki okujja South Africa? Lwaki obudde obwo bw'omala ng'oli mu kkubo jja? Lwaki ekkubo eryo ly'oyagala okutambuliramu totwala obudde obwo n'ofuna ka visa? Nojja at least n'otuukayo nga biganye kuba visa eba ya return, bako return ticket. Bw'otuuka nga byoyagala tekiri clear, ate saba visa Katonda bwakuyamba nga ya weeks 2 oba 3. Gezako okunoonyereza ekiri ku ground. Bw'otunuulira weeks ezo 3 nga tebigenda kukola, togenda mu overstay. Linyodde wammwe, weetereze. Otegeera kye tubadde twogerako nti kituufu. Ate era bw'omala okitegeera nti kituufu nga kikutuuseeko, vaayo kkoobeeko b'obuusa tusobole okumalawo embeera eno, kubanga tugenda kufiirwa bannayuganda bayitirivu nnyo, ab'obwonga, ab'amagezi, kuba abasinga okujja bayinginiya, abasinga okujja babadde bakolera kampuni ez'amaanyi. Kuba tosobola kugamba nti waliyo abadde atunda amanda oba akima amazzi nga yali mu kkubo ayonoone miliyoni 6 abaana azijjawo. Kitegeeza baganda baffe abali mu kujja bebadde ku mirimu egiri vaito, be bafunyeeko akasente ng'abadde waali ng'asobola okunoonya miliyoni 4. Gwe bwoba olina obwongo obunoonya miliyoni 4 e Uganda, kitegeeza okyasobola osurviving e Uganda. Naye ate gwe atunda ebibyombo jja South Africa, naawe nkusaasi nkusekereddemu ak'ensuso. Kubanga olina kubeera nga ddiru gy'okola teri blind date. Because wano diru nyingi ezikutuka nezifundikiza abantu bangi nga bali mumaziga. Saagala obeere omu ku abo. Wano buli muntu alina emboozi ye yamuleeta gye tutajja kugenda mu details. But saagala obeere victim. Saagala kikutuukeko muganda wange. Leka ekyantuukako kikome ku nze, leka ekituuse ku oli kikome ku oli. Nze sijja kubeera nga bano abalala. Ayagala okubeera nga bw'aba afunye siriimu, ayagala n'amusiige n'abalala nabo bamufune mbu teyamujja ku muti. Eyo embeera mbi, kye kintu kibi. Mbabuulidde. Live eno eruddewo, naye kye mmanyi nti buli information eri muno ejja kukuyamba muganda wange,
tujja kubako gweyamba gisharinge oli ajiwulirize bulungi yesalirewo yeka babanga wakuja South Africa. I'm signing out ngenda ku milimu ha muganda wange donabo banayo gamba chi ama ebintu bino bimanyi era mubirabyeko bannange nze kyenjogera mbeera straightforward abalina kye batya okwogera nze bwe kiba kirimu eriya yange nvayo nenkyogera bampita namwatulira as long as it is helping the community not in South Africa only but worldwide because the project over the technical department which I'm heading it is international wide so the chikja ku making a sense nafa abantu abalina mu kubwongo abakolera ku some organized society abakolera ku some good organizations tuberawo nga tulaba abantu nga bafa bayita mu mbeereza ekisiru tusirike olw'okuba abamu abanakyegwanyiza abamu abayagala okwefunira ebyabwe batte baganda baffe batte bannyinaffe batte bakizibwe baffe batte bakyala baffe okitegeera n'oyo omuntu agenda ogwogenda okuyisamu ebyo alina maama we alina mukwano gwe alina muganda we alina batabani be alina famire nga ggwe gy'oyagala okuliisa ezo sente z'oyagala okumubbako ate zigenda okumutta you understand as I'll keep on telling you because I know Bobi Wine kyalwanirira fenna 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 tukiraba era tukimanyi okitegeera kino tekiri ku byabufuzi nze n'omuntu omulane bwavaayo nga si Bobi Wine ngera si people power naye neegamba nti egenda kukyusa system yonna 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 eyaabo abagundi ba aba abali mu buyinza essaawa zino nja muwagira mpagira omuntu alina endowooza ekyusa Uganda egitereeza kubanga nze Uganda neeterera leero agakatonda muggulu mba si kyalina kyenkola South Africa yes nsasula omusaala mulungi yes ndi mu bulamu obulungi naye nange kinnuma okumalangako omwaka omulamba okusobola okulaba ku baana bange okitegeera mbabuulira omuntu aba tayagala kubuulira mazima naye gwe nsi ki gy'owangaliramu nga tolya ku mmere y'ewammwe ng'okulya ku mmere y'ewammwe olaba naali mu America abeerayo lwakwegumya tebagala kwogera mazima nze simanyi kirwadde ki kiri ku bantu ng'alinnye ku nnyonyi oba ng'afulumye ku Uganda n'agenda awantu banaye aba yeerabanga Katonda banaye muba temulina kyebakyusiza it's a mentality dako ku ground obeeko boobangula boosomesa obeeko abakufunamu ng'ofulumye ensi si kubamerako kufuuka kirala ensonga lwaki tuinspiringa abantu n'ebitaliiyo banange bankome wano wabwe nagende wala nja kubaako bennyiiza yadorede nnyiiziza but as you know I'm the freestyler youth chairman organized in South Africa I always talk about the fact so that it can sink inside the heads of those ones who think that they are doing what is right whereby you are busy sinking others gwe ayagala okutambulira ku bulamu bw'abalala kikole naye kikola n'obwegendeza totwalira mu bulamu bwabwe mbaagala nnyo sharinga video eno obubaka buno busobola okubaako omuvubuka gwe butuukako olina ow'emyaka abiri gw'ogenda otaasa olina ow'asatu olina ow'emputtu oyo gwe bannyonnyodde ne bamugamba South Africa toyita wansi n'agaana olina oyo nga kizibwewo ng'alina abamusomedde tayagala n'obitegeereko bonaaba okasheyali nze n'akawulira ajja kubitegeera olina oyo ye alaba nga Uganda egaanye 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 ng'ekisembayo okwetta nga yagala liyitemu muweereze ka video kano akalabe wabeerawo opportunities endala naye tuleme okuziwa amaaso olw'okuba nti waliwo abajja ne batulaga nti waliwo shortcuts bannaye teriiyo shortcut ya bugagga ekyo nkibabuulira omuntu yenna yena agamba omuntu yenna agamba nti agaggawadde mu shortcut oyo aba akulimba muganda wange ye mulabewo nnamba emu teriiyo muntu agaggawalira mu shortcut sente zonna zonna zofunye mu shortcut era wabeerawo ekkubo w'ogenda okutuuka ozisasulire oliyitemu osobole okubeera omuntu azinoonyezza mu butuufu bwazo nze nsinzidde wano waka wange kubuulidde ekituufu ekiriwo kyekyo ekiriwo gwagala okujja South Africa jangu nsi nnungi but be very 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 careful era namwe ababadde bali mu inboxi zange nga mumbuuzi chairman twagala kujja tukoze tutya mbabuulidde this is a piece of advice nze sirina muntu n'omu gwe nali nsabye ku ssente ne mu biseera ebyo nga boda ziri bulungi mbadde nga nkubuulira bubuulizi nti kola booti ne booti ne booti nga sisaba yadde ekikumi kyo nga kye neewala bintu nga bino kutuukako ne mbeera nga ndi victim ku ekyo okitegeera ssente togikkiriza kutuusa wabi bwebange Katonda yakikola nga togifune era ojaba nga kitatta otuuke waggulu ate omala okke okitegeera Katonda gye yakutondera kyekyo kyekyo yadde bangi tetukyali bakkiriza tetukyakkiririza mu Katonda naye Katonda gy'ali ensonga lwaki ensi eno ekyuka nti yabadde obulungi jjo ku ssaawa eno okaaba ku
sawe no oli bubi okitegera abadde omugagga ate kati ononya kyakulya buno bulamu teri abulinako information nti kigenda kuba bwekiti oba bwekiti okitegera mulina okumanya ate wetegereze nga nnyo omuntu oyo akuteekamu vibe eyo ey'okujja wetegereze omuntu oyo mu society ali atya wetegereze ye ali mu mbeera ki noonyereze ewaabwe ku kyala ali bulungi okitegeera embulire tefaayo mpannange nze ndi muvubuka munno myaka 27-28 njagala tulabe ffenna emyaka 3 oba okitegeera nga Uganda ekyuse okitegeera kuba tukimanyi n'omukulembeze aliko ne bwanaalemerako ne bwanaakola ki takyawezaayo myaka emirala 10 maaso tekikyaliyo oba okitegeera kyonna kyonna ekinaabaawo kinaabaawo oba anaavaako n'agenda wa oba anaabeerawo n'atubuulira oba anaakola ki naye tekikyawera ate tukimanyi nti bw'anaaba avuddeko sisitimu ejja kyuka sisitimu bw'enaaba ekyuse twagala ekusange ng'oli bulungi fenna fenna abatambudde mu mawanga gano ekitutambuza sigamba nti twagala Uganda no naye kati nze nkulira technical department ya super sport ne stadium management ndi mugwira okitegeera naye nga ewaffe Uganda sobola yadde kulira kannakivubo okitegeera kubanga nze yandika nandikulidde bakajjawoda ne bakaguza haamu sisobola yadde kuyimirira n'empakiragiro mu nnamboole naye ng'ate ebisaawo ebyendagira tebimanyi na nnamboole okitegeera so kino kikulaga obwongo tubulina ekitutambuza tebatuwa opportunities we don't have opportunities in our countries the only opportunity which we have kutusenza buti kusika bebalaba abalinamu vibe naye saagala ekyo kikutte muganda wange tufaanaganya ebizibu just ekiriwo nti nze nabuukako ka step akamu kota nabuuka naye ate saagala obuuke ogwe mu kinnya njagala obuuka osigale ng'okikayimiridde okitegeera tutambule kale bwerebwe mpolampola tusobole otuuka eri gye twagala okutuuka nga tuli balamu tomanya kikigenda kubeerawo nkya kuuma obulamu bwo nga ye first priority ebirala byonna byonna binaagoberera mbagala nnyo mbagalira ddala era nga njagala nnyo obubaka buno mubutuuse ku buli muvubuka gwe bukwatako aleme kugwamu maanyi n'ekirala kye nsembayo okusimbyako essira oyo omuntu akugamba ove ku mulimu gw'oliko nti ye alina kyakubalidde muganda wange weetegereze nnyo nga tonnaguvaako naddala abali ebweru oli nagamba tunda ebintu by'osimanya va ku mulimu ogwo ogende ebweru ogende bameka gwe boolabye mu Uganda kino kyakulabirako ng'agenze ebweru n'akomawo nga talina kyalina nga ne bye yali alina yabitunda bameka lwaki ebyo tebibawo ebyokulabirako bannange ekyo n'osigala ngeri okyegomba okugenda ebweru okufa obufi okukifiirako yes genda mu makubo amatuufu ng'ofunye visa ofunye tiketi yo but bino ebintu by'okukusibwa bannange ofe nga tomanyiddwako mayitire muganda wange ekyetaagisa tetwanywangako kyayi n'emberenge nga zetunywera ku kyayi emberenge oba okitegeera naye twasurvivinga nga mu biseera ebyo tetulimu na birowoozo byagenda bweru okitegeera naye nga tubeerawo fenna tukulidde mu famiri ez'enjawulo fenna tukulidde mu bulamu obw'enjawulo oba okitegeera nze okulagako ku bulamu obulungi bwe mpitamu tekitegeeza nti nzize buzina embubeera muno naffe tulina ebitunyigiriza naye tubigumira ne tubiyitamu kitegeeza naawe ogwo omulimu gw'oliko nze natandika e South Africa wano nga ntunda sidi abe South Africa mwena mukimanyi nze nali ntunda firimu njogerere nga ze ntambuza mu baganda wano e South Africa era we mwatandikira okuntegeera mwenna oba okitegeera naye bansekereranga ne bangamba kati gwe mukaabya sidi zino z'otuguza biki binaaba bitya oba okitegeera but saawuliriza bigambo byabwe ate saakola byabwe omwo mwe nafunira omukisa gwange n'olwekyo obeera w'oli omukisa gwe wegujja okukusanga naye ng'oli mulamu byaliwo bingi ebyokukola nali nsobola okutunda enjaga nali nsobola okukola byonna naye nagamba kino sijja kikola kankole kino tunula mu society w'oli kiki ekitaliiwo ky'osobola otutandikirako nga naye kikulungamya mu makubo matuufu banaye okuwalirira ekingi kyekisinza okutuleetera obuzibu nze sidi eyo gye natunda nga landi 2 15 ez'e Uganda ye yansurvivingisa nensobola okusanga opportunity eyantuusa ku kyendiko kati okitegeera n'okusobola okukola bye nkoze naye naawe olina okubaamu obwongo obuguminkiriza olina okubaamu obwongo obumala nti gwe toli bali lwaki weegerageranya n'abatuuseeyo nga tonnatuukayo okitegeera weebuuze ku bantu abatuufu ogambe nti muzeeyi olina garaje
Nkoze ndio kukweyungako nange mbere makanika. Negwe toyagala kanika. Obo chitegera. Gworo kubola babali bavulumule mero peze bei banyirira batambula bulunje. Ba makanika obasekerero bavuma ochitegera. Oli atunda akatogo muvuma nenga atunda akatogo asobola kubako no mutwalo ne gumumaza ako omwezi nga akulina. Ochitegera. Negwa muvuma oli awo linze diru. Linda coronavirus bwana amala ochaina inanga tu chaina container jo funa mudiru. Ochitegera. Bela ke bintu ebimu byogira. Ebi kubeza wongo manyinti toina guonye giriza na yate okolachi oina echikutambu zango ogenda maso tuleme okwe gombe bintu ebi ama angu tuleme okwe gombe abatu useyo nga tebatu vuri la batiabwe batu ukayo nga tete bali na wili nge kutubu vuri la batiabwe bachikoze ochitegera oliawo bali mkusekere langa olikadama olikadama na yeo vewa mwebali ya banywa ochitegera olikadama na yeo mwana wa somera kusomero liyo taso vuranga muwe lelera mululi ochitegera. Na yuri ya gamati ya yuvayo kula muti. Okule kango labe chintu chituwala ula mumu anji na zoba mugana ange vayo. Nebu vango lina waka bembeleza uovu lina nyindo. Nefu na kufresh air bera uo. Muganda wange tocha mukirira na chintu chota nalaba. Bamu cha mfunechiti ni chorina. Kubu lila. Yese Uganda na waboda bamu kubakata imbo bakula bichi bakula bichi. But those are natural disasters. Zafuka natural disasters. Kubanga waneno. Okuingira mu kintu kyola banga naye ne jola gato manchi kiriyo boda yo jifulumyo manyinti ogenda kudda no mutwalo okitegera yaddengerika akatayimbwa naye okimanyinti ogenda kudda no mutwalo ate nawo owesiga katonda nti ajja kukuuma okomewo ngoli mulamu okitegera ojja kubaka ebimu byokola wetangira okutayimbwa obwo okitegera naye otunze pichiyo ojja South Africa bakubide sasi mukubo ofudde banange. Tugezeko nyo kulwanirira ebintu byetumanyi nti kino bwe nkirwanirira this is where it leads me. Kitegeera. Kino kibabuulira. Bannayuganda bannange mulekeraawo okwegerageranya n'abantu ababalaga obulamu bwabwe obw'oku social media, ababalaga obulamu bwabwe obw'omu kamera, gwe n'obeera nga weegomba oyo nga gw'okolerera bye bisinza okusuula ku buzibu. N'owerekereza n'ekintu ky'osobola okukola n'okyesonywa n'okivaamu n'ogwamu amaanyi ng'olw'okubanga gw'obikoledde ebbanga dde tobifunyemu. Wane South Africa waliwo omuntu akoledde ku mulimu gwe emyaka 10 nga naye afuna omusaala gwe gumu nga bwe baba bamwongezaako bamwongezaako ka 10% twetukolera mu kampani nkubuulira ekituufu naye ng'omuntu oyo omulaba alisa famire ye emyaka 10 balamu era waali okitegeera. Naye gwe buli mwaka oyagala obeere nga weeyongerako miliyoni 5, miliyoni 10, miliyoni. Gw'olowooza oli wanjawulo ku abo abalala abagumidde ku mirimu gyabwe. Lwaki tuli baluvu nnyo n'ebintu bye tutamanyi bwe tugenda bifuna? At least beera n'omululu ku ky'omanyi nti kineeno nkiwalirira na kirwanirira. Naye gwe ky'olwanira tomanyi nabwe ogenda kifuna wabula olwana okituukeko bye bitusizza bye bitutta. Gwe neweegomba ebintu by'otannabatuukamu obulamu bw'okimanyi nti bwakufuna mitwalo 10 naye gwe abantu b'oliko b'oli mu kwegomba be bafuna obukadde 3 be ba Cameroon gitawo be baani simanyi ate ono mukyala wa AK-47 yazikubye simanyi ono mugagga ki mu kibuga simanyi ani nga gwe n'olugambo bwe lutandika gw'olusooka kutomanyi nti olwo olugambo balusasula okubeerawo. Batomanyi nti oli akwata sende z'emitwalo 10 egye Uganda gwe gy'otasobola kukwata kubanga gwe wuwo olina ebyozikozesa ozeetaaga naye oli ye tezimuluma n'azikwata n'asasula live wire n'asasula nikati bamukolemu amawulire gwe n'ogwa amatu olw'ebyo banaye tubuuke ate bino ebintu bisinga ku nze kisinga okunnuma bisinga lobesa bavubuka ffe bajjajjaffe baali babuufu nnyo nga tebafiira mu buvuyo nga buno naye ate ffe omulembe gwaffe guno gujjudde nnyo obuvuyo and I'm very worried where we are going because we want to own our Uganda but us abalina vibe ya obuwongo ffe tusinza okufiira mu buvuyo nga tuli mu kunoonya ebyamangu banaye ne bwe nayogera obudde okukya kino kye mbatemeddeko kimala mushyalinga evidiyo ambamu basobole okuwulira bategere ekiri e South Africa kati oyo eyeegomba okujja eyeegomba okuva ku byaliko ajje South Africa eyeegomba okola biki funa visa onafuna visa ojatuuka bulungi naye owerabirako ku kibadde kikulwanyisa okutuuka olabe oba yena ensi ensuubize gye bagamba bulijjo olabe kugwe eyinza okufukira ensuubize naye waliwo beetali ensuubize ate kuliwo abalala beenyumira waliwo abalala bagitereza waliwo abagigonza but teweeyibaala ewaka yeewasinga fubanye otereze ewaka nga tonnabakola bintu birala byonna kumanye nti neeno bwe kiba kiganye gy'osemberayo yeewaka
wakaje tuvuma ye wasinga insonga lwaki fe abagala ensi ya fe twagala system erikenka deveko fetuina subi mu system empya erija ntiye sanga eri tulumirirwe eri twagala no Rachel yondo sayange ngo muvubuka. Yeah, probably the youth chairman Gandhi in South Africa, head of the technical department Super Sports South Africa. Tumirako Shafiki Mukwaya, chairman wa FOA United Ugandans in South Africa. Tumirako Moses Chibombo, chairman wa Pretoria. Tumirako Mukuru Alimawale. Tumirako abantu abo bonna bonna bagezezzaako okwengejinga mu lutalo luno lw'okutaasa bannayuganda obutafiira mu kkubo nga bajja South Africa olw'okuba bayita wansi. Mbagala nnyo, sign out. Sigadde nze Mukaabya, mutabani wa Mukaabya Wile Chalina Gumahi. Mbagala nnyo era mwebale nnyo abatuwagira abawagira music wa muzeeyi wange. Mwebale nnyo abanjagala abawuliriza message yange nemugezaako okugitambuza, negezaako okubaako be inspiring, negezaako okubaako beekyusa. Naye gwayagala okuba obulungi bambi, kye nkugamba kiri kimu, toggwamu maanyi awo w'oli. Nyinza obutakuyamba mu byanfuna naye ninako obwongo obutini obusobola okubuulira kubanga w'oyise nange nayitawo. Okitegeera, nze sijja kubanga abaana abalala nti olw'okubanga ninako obwendi nti nkikozesa ate nkuzalawe oba nkulabe ng'oli wansi nange nina bye sisobola oba okitegeera sinnatuuka ensonga lwaki nkyakola. Naye abo abeefuula nti baatuuka ng'ate tebalina na kye bali nga bwe badde babega ne batusabiriza, wegendereze. Nze nvaayo ne njogera ku bambi manyi era mbamanyi. Okitegeera, and I will keep on telling you the truth. Gwakisinye akifunye akifunyemu amagezi okifunemu. Abalina ssente bazirina naye abatazirina nabo weebali ate be basinga okwagala obbalaba nga bazifunyeeko. Noolwekyo twegendereze nnyo kulwa Katonda n'ensi ya